Bungereza mwenna buli kibuga kyonna kyolimu ebibuga bingi nje biri mu Bungereza njala bategeza ndonaku lusigadde lwalero enkya kwe kuddayo ku embassy ya Namibia okulaga butali bwenkanya na obativu ku nsonga za Ssaabasajja Kabaka. Alright, akalo kasoma bwe kati free our Kabaka Mutebi demonstration time sawa 4:30 okumekereza dda mpaka saa 10:30 jatandika na kuzomwezi 13 lunako rencha omwezi gw'omukaaga omwaka 2024 ekitundu mugendo kwekalakasiza ya Namibian High Commission address mujimanyi bulungi nnyo eri mu kibuga London ku W1G9LU omulamwa gwo kwekalakasa guno buyita peaceful demonstration to demand King Muwenda Mutebi's freedom mwenna abali Bungereza mwenna mbatumide ne bagamba mwetabe mu kwekalakasa kuno kubanga temwenaye mu kisamula gwa kulaga Ssaabasajja Kabaka na kutaasa Buganda buli kimu kyemukoleredde nga mu diaspora buli omu tera otegeeze munno nti okwekalakasa kuno kwancha kale ndowooza manyi abatambudde dda kuba nti bagenda okulanga batambula okuliraana okumpi bagenda okukalakasiza okwo. Alright, awonvuddewo njala tegeeza mwena ba comrade abakola mulimu gwe gumu ku social media Muganda ffe gwe tukola emirimu gye gimu kuno gwe bayita Batoke bambi akyali mukosefu olw'ebikolwa ebyamukolebwako ng'ali mu nkomyo. So mwenda bamwebuuza gyali simenta kyakola video please bane tubasaba to respecting ennyo abantu abakola video ku social media kuno basanga obuzibu bungi nnyo mu Uganda mukimanyi nti okwogera musango okwogera ku nsonga so baba tulugunya bannaffe batulugunya baba tutte mu nkomyo. So Muganda ffe Batoke akyali ku kitanda afuna obujjanjabi bw'anaaba amaze okusuuka ajja kudda addemu abaweereza mwena bamunoonya nti bwe yabula yasirika naye tasirikanga yatulugunyizibwa yakyunyizibwa akyafuna obujjanjabi okulaba nti naye addawo alyoka ajje abaweereza. So Muganda ffe nawo oli Batoke tukusabira Muganda ffe naho nali Boseginya nawo tukusabira Abaganda ffe bonna bali makomera n'abawambiwa namwe tubasabira nammwe abali mu kutya tubasaba mugume kubanga okulwanyisa dictator si kyangu nkiddamu okulwanyisa dictator si kyangu naddala nga yava ku byobufuzi ng'ayagala kukola kigambo kye bayita occupation si kyangu nnyo naye tugezezzaako era ndoza tutuku bitundu nga 8 ku buli 100 otumutuusizza kale ngenda basaba mwenna tuwesabire nga bwemwesabira ate nga bwe mulwana obukuuka ejjembe. So y'ensonga gye mbadde njala okuyisaawo olwaleero. Njagala kusooka kwebaza bannayuganda mwenna abali mu diaspora n'abali Uganda ku buli continent gy'oli mwebale kusaawo demonstrations mu ngeri yonna esobola abawandiisa amabaluwa abatindize ngenda bagenda kubanga nabagambye nti ebintu bino byazzeemu kagumba wegoge nti bitandise okufuuka mayiga bitandise omufuukira n'abantu abalala. So njala bebaza mwenna abawandiisa amabaluwa benatumye okuwandikira oba okulwa mukulu Raila Odinga lwaki nabagambye point eno eri bwete nti gy'okoma okwabya Museveni n'omulaga ensi yonna nti ayagala kutta Ssaabasajja Kabaka kino kireeta alamu okwetoola ensi yonna okutegeeza okudde okutuna mu history wa Uganda nga bino byonna Museveni byakola byali bikoleddwako olw'okuba nti tuli mu .com era nti information etambula abantu bano babeera aweya tuba tutaasa Ssaabasajja Kabaka. So kati gwali omukuzanya ngoza kitukola tekiyamba nkugamba kiyamba bulungi nnyo abantu abali Kenya ne Tanzania basali mugende mulabe omukulu Raila Odinga muyina amasimu ge mukubire mutegeeze ensonga eno ne batuma ewaka wa Swaziland Muswati wa Swatini ne baga mugende eyo Kabaka wa Ghana go bayita Asante ne baga mugende eyo amusobola n'ogenda Kabaka wa Zulu South Africa abantu bonna bali South Africa mbatumidde ne bategeeza musobola ogenda kuwa Kabaka wa Zulu website bayina amasimu likimuko ekini baloya mubeerera mu bitundu ebyo mubategeeze ku nsonga eno yensonga lwaki twagala mutambuze amaloboozi gano yensonga lwaki twagala okuexposinga abantu bano buli muntu ategeere kyekigenda maaso bwenvaawo awo njala kuyita mu bwangu yensonga lwaki twagala okuexposinga abantu bano. Kati nina kyengenda obbasaba gwe Munnayuganda atasobola kwogera ng'osirise oli mu Uganda njala tukutegeeza butereevu era nkutegeeze kansubira nti abalangira namba gye batuuse ekituufu kiri nti Ssaabasajja Kabaka yawangwangusibwa bwe mutateekawo kwekalakaasa kwa muggundu na kuteekawo mbeera muyinza obutaddamu kola ku Ssaabasajja Kabaka obulamu bwammwe. Nkiddamu Ssaabasajja Kabaka yawangangusibwa attibwa mu ggwanga lya Namibia. Bwe mutateekawo kwekalakaasa na mbeera muyinza obutaddamu kuddamu kola ku Ssaabasajja Kabaka bulamu bwammwe. Lumbuye Fred bino nze mbyogera ekekemiko ali nkiddamu omulundi ogusembayo bwe mutateekawo kwekalakaasa na mbeera na buli kimu kye mulina okukola
mbagamba muyinza obutaddamu kola ku Ssaabasajja Kabaka mu bulamu bwammwe kati kyekiseera buli muntu yandibadde akaaba agajjulujjulu gusinze gukusinge ngo demonstrating ngo otambuza information ngo signing empapula ngo wandika buli kimu to expose Museveni and Peter Mayiga ekyo nakyo mukikole kati ngenda kusaba abantu abali ku ground muganda wange ngenda kusaba ekigambo kimu lubaale embeera nga n'embiro kwotadde waliwo okuyita mu mateeka n'obutayita mu mateeka ng'omuntu yenna ali willing okudemonstratinga muyina olukusa okugenda ku poliisi okusaba olukusa okwekalakasa mu mirembe as long as temumye ekintu kya muntu temwokyeza kintu kya muntu nga mukutte ebipande musobola okugenda musaba olukusa ku police headquarters nti mugenda kwekalakasa ku lwa Ssaabasajja Kabaka nabo obukumi ne mugenda mwekalakasa buli fo kyonna ekyendo n'owekiri nga temukubye ejjinja temwokyeza kintu kyonna nga mukutte biru zammwe kuliko ekibanja Ssaabasajja Kabaka mugende muteekayo okusaba kwammwe abali mu mateeka bannamateeka mu parliament bakyategeera ekirala gwe omuntu yenna agamba nti gwotyo genda ku street ngenda kusaba ekigambo kimu genda wonna wali printale oba ku Nasalodi oba mu Ndeba mu Kisenyi oba Nateete oba Luddawa genda onyamba oprintinge bu brochures buno obutono bayita bu flyers nga kuliko ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka ngera kuliko ebigambo Mayiga Museveni free Ssaabasajja Kabaka ne bo printing obuntu 10 n'obwetoloza ekyalo gwe woosula kiba kimala ne bo printing obuntu 3 n'obwetoloza akedi woosula wookolera kiba kimala ne bo printing obuntu 50 n'obwetoloza ekifo gwomanyi nti abantu bajjabira kiba kimala ne bo printing posters ne mutambula kino muzitimba ku kyalo kyonna kiba kimala aba boda Ssaabasajja Kabaka abaagala nnyo namwe mwagala mutandika mugende mu printing posters zino ne bubuluchwazi mutwale mbuyiwe okwetoola bulange yonna Mengo Katwe Kibuye Nateete Kasubi Nansana Namuŋŋoona kweyongera nakawuwapo ka Buganda wonna ku kyalo nkiddamu zino entalo tuziruddemu ebbanga ddene kino kyembagamba logic y'amaanyi nnyo mu kulwana okudimandinga Ssaabasajja Kabaka tambuza video sharing video tenaba sinatandika video musooke muve mu byobufuzi nanyini mutaliiwo Ssaabasajja Kabaka bamuwaŋŋangusa video tenaba na information egino bashookinga abataka ba Buganda abajjajjaffe abakulu b'emiruka nabo mbataginge mbadde mutaginge bajjajjaffe abakulu b'ebika ab'emiruka ab'ebyalo ab'amagombola ab'amasaza bonna bajje nkiddamu mukole bu flyers nga buliko ekifaananyi kya Ssaabasajja Kabaka nawe kenyini osobola okupulitika emitwalo 2 emitwalo 3 n'obusaasaanya ababodaboda mukole omulimu ogwo Mengo yena mbuyiwemu obupande obwo taxi zona muziwo pande abutambuze ababodaboda butambuze kubanga twetaaga Mayiga nga avudde Mengo nga batuwadde ne Ssaabasajja Kabaka mutakikola buli omuntu oyijusanga nkugambye Ssaabasajja Kabaka yawaŋŋangusibwa ne mission ey'okumuttira mu ggwanga lya Namibia. Alright, kati video mu butongole etandise egenda kubeera mu party 2. Party esooka kanjuwe ku lwa Ssaabasajja Kabaka, party y'ebyobufuzi yegenda okusembayo ne buli party yendeeta nzibu. Kali katutandike. Nabagambye enteekateeka y'okukusa Ssaabasajja kumujja mu ggwanga lya Namibia egenda maaso eno tugigoberera. Basindise omusajja gwe bayita Douglas Mukiibi, ono Kabaka gwe yali yagawa mu kasajjawo eyali omuwandiisi w'ekyama, bamuzize Namibia okuba nti akontrolinga buli kimu, baagala Ssaabasajja Kabaka mu ngeri yonna nga mufu. Nabagambye abantu 8 okuli abasajja 6 n'abakazi 3, 2 batuuse mu ggwanga lya Namibia okulanga bakola enteekateeka ey'okumaliza Ssaabasajja Kabaka. Naye kati muyina kyembadde kyenjagala nsooke mbajjukize. Nakyembadde njagala nsooke mbajjukize musooke mmanyi nti bwe twogera information eno tuba tumanyi ate tuba tutegeera tutya. Mujjukira amyuka Ssaabaminisita w'eggwanga lya Namibia yaliko mu Uganda emyezi 4 emabega. Amyuka Ssaabaminisita w'eggwanga lya Namibia omukyala yali azzeeko mu Uganda emyezi 4 emabega. Kitegeeza ebintu byonna byali well planned and well calculated. Ate kasita Museveni ayita omuntu yenna n'amusinkana ku faamu ye Lwakitula, manya nti aba alina mission gy'amuwa nga tayagala kintu kyonna mu State House w'abaali bawulira information eno. Nkiddamu Museveni bw'akyaza omuntu yenna n'amutwala ku faamu ye Lwakitula, efaamu ekisozi, aba alina mission gy'amuwa nga tayagala bawulira information, kubanga jjukira Museveni akimwe mu State House
n'abakozi benyini batambuza information akimenti mu State House iso ne CMI bawuliza information na jaba ayogedde nga akimenti bitongole birimu ensolo bisobola okufuna information kati yono mukyala mumula ku farm bulungi nyoza mukakasa buli kimwe kigenda maaso yoyo mukyala yoyo vice prime minister wa Namibia yajja emyezi na emabeganga Ssaabasajja Kabaka tannawanga gusibwa kutwa kitegeeza ekintu kino kyali kiplanning bulungi nnyo mumula bulungi nnyo oyo yamyuka prime minister w'eggwanga ya Namibia ngali ku farm ya Yoseliti Babulwa ekisozi noza mula bulungi nnyo okira bulungi nnyo awo tuvuddewo era omukyalo ono yaliko yajja kolebwa mu kyaza na mu kisaawe kya Hamis Kigundu ekyali na Kivubo Stadium mumula bulungi nnyo oyo mukyala mumula bulungi nnyo oyo vice president wa Namibia vice prime minister wa Namibia yajja kati kambalage akatambi kano nga atuuse bwe yajja mu kisaawe na Kivubo Amisi lwe yamulisiivinga never taken a tour of a stadium. So I know a stadium at the places which I normally sit when there are events at stadiums, particularly national events, whether I go for inauguration, for a head of state, or any other national function. But to tour a stadium like what I've done today, for me, this was an eye-opener. I was very much impressed by the facilities that are at the stadium. The players are taken care of, the staff are taken care of, the coaches are taken care of. In terms of sanitation, in terms of places where... Alright, obudde tulina butono nnyo ku nsonga ezo kambaddiza ekifaananyi kino. Kuno mmanya basemwayo kwe bali abasi iso bona bakimanyi bulungi nti Museveni kasita akutwala mu kufaamu ekisozi baba tebaagala abatapinga information gyaba passinga na muntu oyo. Ndozo kitegera bulungi nnyo ekifaananyi kibaddiza ekyo mutegere bulungi nnyo. Kati kansooke ne information eno mind yosere kwoli then kwankwabye ebisigadde mukama yali nsasula kubulamu bwampadde banyabo ne basebo kambategeeze eggwanga eryabongereza bwe lyajja ku lukalu Africa lyakyamakole waffe mu ggwanga Uganda era lirikola emitawana gy'amaanyi nnyo mu kucyankalanya enfuga ey'eddembe n'okuwaŋŋangusa abantu baffe mweyabbira n'ebintu ebimu eby'omugaso ebyali mu Buganda mu Bunyoro ebintu eby'enjawulo mu byaffe ebyatwalibwa mwalimu abalongo baffe aba Uganda mwalimu n'eŋŋoma gye baatwala era ebintu bino ebyakomezeddwawo oluvannyuma lw'Abangereza okulemererwa okuba nti babeera n'ebintu bino oluvannyuma lw'emyaka 10 ebintu bino byatwalibwa mu mwaka gwa 1903 oba 1903 bimaze emyaka 10 gweddu nga biri mu ggwanga lya Bungereza. Ebintu bino tebaawamba bya Uganda byokka, eggwanga lya Samazinga Africa yawambiwako ebintu bingi nnyo, abazungu ne beefuga amaanyi g'abaddugavu era ne batwala ebintu bingi nnyo. Kati ebimu bagenda bizaayo ne ku ngeri yaffe gye baabizizza ebintu bino byali bibalemeredde nga bibaleeseko amaanyi ag'enjawulo era ndoza mulaba ebizibu ebiri mu lulyo olulangira lwa Bungereza byonna kiraga nti amaanyi g'abasingako ne bazuula nti balina okuzza ebintu bino. Kati okulya n'okukombesa wani kuli luddawo kukuno wano. Ngenda fulumya information ye. Naye mu lutalo mubeeramu kye tuyita collateral damages. Mu lutalo mbeeramu collateral damages. Abantu abattibwa mu ngeri y'ekyonoonero eri abo abafutiza abantu.
olunaku lwajjo ebintu ebimala okukomawo byali bikwasiddwa emikono emituufu egy'abantu abalina okubeera n'ebintu ebyo. Yoseri olw'okuba nti mu luvu wa buyinza si mulogo mulwadde ne mukwano gwe Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja Wasaanya, olunaku lwajjo Yoseri yategedde nti olunaku lwa Lwokusatu lwenjogererako ebintu bino birina okudda mu lubiri lwabyo gye byabbibwa mu mwaka gwa 1993. Yoseri ng'ayagala amaanyi ago agalozeeko gamuddire agasigaze. Olunaku lwajjo Yoseri Tibahabulwa yakubidde minisita w'ebyobuwangwa n'ennono mu Buganda essimu n'amugamba tebagiza ne bazza ebintu ebyo gye birina okubeera ye abisiizinze kati yabiinako obuyinza nga Yoseri Tibahabulwa, era njala bategeeza ebintu Buganda ebyagizidiziddwa ebyakomeza obuwangwa lya Bungereza Yoseri yabiwambye abyetaaga obikozesa mu birokolo mu mirimu gy'akalogo kalenzi okwagala okufuna amaanyi. Era yensonga lwaki ne Mayiga bwe yali akafuuka Katikkiro omwami ono yayita Mayiga n'amutwalako Ddamula, naye Ddamula entuufu ekyaliyo ono yafuna kicupuli. Kati njala tegeeza eggwanga Abalangira n'Ambejja Basava ne Babanava n'ensi yonna nti ebintu ebyatuddiziddwa omuli bino biyombera bulungi nnyo. Yoseri yabiwambye dda, yabyeddiza bulungi nnyo byonna. Yagambye minisita w'ennono Emmengo n'amugamba nti temugeza ne muzza ebintu ebyo mbyetaaga kati nze mbinako obuvunaanyizibwa, era yateekinze dda over sharing a video yabyeddiza dda. Kati oba olinawo okuba amasasi nga information twagifunye dda, it's up to you, but kubanga gy'okoma okutta gy'okoma okwagala okutta abantu. Mwenna Abaganda mbategeeza ebintu bya Buganda byadde biziddwa egganga lya Bungereza Yoseri yabisiizinze oba yabiwambye mu butongole nga yagala bikolerako ebikolwa by'akalogo kalenzi galuza bisobola omuwa amaanyi agasooka ku myaka gye ekitajja kusoboka. Naye ate kansooke sijja kulabula kankuleke bisiizinge bitwale ekinava mu yebiraka ojja kimanya kubanga nabali ogendo bizza byadde byafuukidde kye baawalula. Kati gutwale bintu fe tukulese ne mwenna Abalangira n'Ambejja Basava ne Banaava mbategeeza ekintu kino obeere beegendereza nnyo Obuganda butabuse. Aho tuvuddewo. Sibwadde kigula lugi nkyerabidde kinajja ku lunaku Olwokutaano. Kati katutandike information ey'olwali omutongole kigula lugi nakibwa ku lunaku Olwokutaano kubanga obudde tulina butono. Kansulenti Wasaanya Carol Charles Peter Mayiga atuuse. Muwulire bulungi nnyo ebigambo bino. Wasaanya Carol Ssaalongo Mulengejja mmanyi otuuse ne bamafiya banno. Wadde video mujja gikwata mufe tujja tambulirawo. Tutandise. Buno obubaka njala bugende mwenna eri Abaganda abakyalimu empeke emera mu mpulirize bulungi nnyo. Amanya ga mugamanyi si kyetaaga kwewozaako bakweyogerako nedda. Ndi wano okubategeeza nti buli yeesudde gwannaga mu nsonga za Buganda wulira ebigambo bino osanga binaakujja akabanzi nodda engulu n'osituka okuva eyo gye baakuwunikira. Ennaku z'omwezi ziri 12 ezakonka ku mwezi gw'omukaaga omwaka 2024. Wasaanya Carol Charles Peter Mayiga Ssaalongo Mulengejja afutubadde ku Buganda Emmengo saako Yoseri Tibahabulwa tabasira mutabani wa Kale ekyensere muzide ensanga bisibe okukwogase Abalangira ab'ebikukujju saako ab'amasaza ab'ebikukujju ne bajjajjaffe abeeyita ab'ebika ab'ebikukujju basisinkanye mu nsisinkane gye bagamba ne baleetawo enteekateeka empya gye baagala ebeere mu Buganda. Wulira bulungi nnyo. Enteekateeka eno empya gye baagala ejje mu Buganda Museveni gy'asimbyeko essira agamba bw'ati. Ye nga Museveni okusinziira ku ndowooza ye nga bw'ayogera ne Katonda n'amubuulira ddi lwagenda okuwangala n'okusaanyawo Buganda agamba bw'ati. Nti mweteefuteefu okujjawo okusangula ebyafaayo bya Uganda obubolombolombo n'ennono okuteekawo enkola eyiye gy'ayagala yeeruwa. Baganda baffe abakyagawumbidde abali yabeebuzaabuza abafuka banaaba nti gonna mazzi ng'ate waliwo enjawulo nti amazzi ogeyiwako bweyi so ng'ate omusulo okuva mu gwe kennyini nga osazeewo ogusumulule.
omukulu Yoseri yasazeewo n'aleeta ekiteeso n'agamba nti ayagala kulaga Buganda nti yasinga amaanyi era buli kimu ekyali kyateekebwawo akiggyewo akyuse kyetuyita enkola ey'enkadderiwo ateekewo enkola ejje. Banyabo ne bassebo Omunyarwanda enkuusiiri Yoseri Tibahabulwa yasazeewo ng'agenda kukozesa ensimbi na buyinza bwonna ekisoboka okukyusa Buganda butya bwe badde efaanana. Yoseri yaleese pulaani oba enteekateeka ey'okuba nti singa nga bw'asazeewo nti Kabaka Ronald Muwenda Mutebi w'omukubiri attibwe oba akise omukono mu ngabo mu gye baamuwaŋŋangusiza mu ggwanga lya Namibia, tagenda kukkiriza kuddamu kugamba nti omwana wa Mutebi yasika oba nti abalangira be bakola si be banoonya Kabaka addako biki. Ye Yoseri agambye nti baagala kuteekawo enkola nga Kabaka bamulonda bulonzi. Mumpulire bulungi. Yoseri agamba agenda teekawo enkola nga Kabaka wa Buganda balonda mulonde. Era kino agenda kiisa mu bataka, abalangira n'abambejja, ab'amasaza, ab'amagombola. Era bonna okusinziira ku nteekateeka za Museveni, Mayiga kino yali yakikola dda ng'agenda ajjawo abo be tuyita ab'enkizo, abandi badde bafuuka omuziziko n'abajjawo. Bano bonna be yaleeta bakkiriziganyiza ne Museveni ku pulaani ye eno, era ne bakkiriza nti bagenda kikola nga beegatiddwako abalangira n'abambejja okuba nti pulaani eno baagigambye nti nabo bajandiriza egende mu maaso. Abakyagawumbidde mbatomeddeko. Awo tuvudde tugenze ku nsonga endala era mu kkowe erimu. Bonna abantu abagenda okwetaba mu nteekateeka eno eya Yoseri ey'okusaanya Obwakabaka ye ateekewo obwe obw'okulonda, bonna abantu bano okusingira ddala ab'amasaza, bajjajjaffe ab'ebika n'abalangira n'abambejja, buli nkuusiiri yonna enkwezenge Yoseri agenda gigonnomolako obukadde 10 bweddu obwa Uganda ng'enguzi oba omugaati baguteeke mu kamwa oyo asirike ng'awoza kimu kyekyo kyosazeewo ffe tugenze nakyo twanyigirizibwa obwedda nga tetulina bwekyusizo kati naffe kulya katulye okulya eggi kuba kwesuula muwula olw'okuba tubadde tulya muwula katulye naffe eggi tuwoomerwe naye kinava mu kulya eggi kujja kuba mpi mujja giwulira. Mutegedde bulungi nnyo. Buli nkuusiiri eno n'enkwezenge ez'abalangira n'abambejja n'abamasaza abakkiriza enteekateeka eno buli omu agenda kugonnomulwako bukadde 10 obw'ensimbi za Uganda anabakkiriza enteekateeka eno. Era nga meeting oba olutuula oluddako lugenda kubeerayo ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2024. Luno lujja kuba lugenda mu maaso wali mu nju y'abanoonyi b'obuddamu e Nakasero gye muyita State House Nkiddamu. Enteekateeka namutayiika egenda okuba nti eddako egenda kubeera mu nnyumba y'abanoonyi b'obuddamu e Nakasero mwe muyita State House ng'ennaku z'omwezi 26 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2024. Era bonna bagenda kubanga gye bali bakole enteekateeka enaba esembayo ku nteekateeka Yoseri empya gy'alina ku Buganda. Ndoza mutegedde bulungi nnyo. Tugenda mu maaso. Era ng'enkeera ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2024 Yoseri Tibahabulwa tabasira mutabani wa Kale Kinsete Bizide Nsanga Bisibe na nyine Kabiyonje Tambula ne mutabani wa Kasepeo wasanja ko Charles Peter Mayiga Salonga Mulengejja omusiwufu alinga amakugunyo ga Sewagaba Mayiga naye ku olunaku ng'ennaku z'omwezi enkeera 27 ate ye wakudda mu refugee camp e Nakasero baddemu boogere buto ne mukama we Yoseri Tibahabulwa tabasira mutano wa Kale Kinsete Bizide Nsanga Bisibe okulaba nti baddamu bakola plani empya ne bagamba nti Yoseri bw'amala okukola programu ye nga butudde mwenna ataddamu buto n'akola enteekateeka ye nga mwe temugimanyi. Kati bw'amala okusinkana bano nga 27 enkeera waalwo atajja kuyita ono enkuusiiri musiwuufu Salonga Mulengejja wasanya Kalu Charles Peter Mayiga addeyo enkeera mu refugee camp e Nakasero baddemu batuule balabe engeri ki gye bagenda okuba nti bakola programu yaabwe eno. Alright. Mweno plan empya yonna wamu egenda kubanga emalawo egenda kumala ng'ebalawo
billions 8 ez'ensimbi eza Uganda nga zino zigenda kuba nga zigabizibwa mu bantu ab'enjawulo abagenda okota mu nkola eno. Gana mawulire ogajja wano wokka tolina wogenda gajja nkiddamu mu nteekateeka eno ne mu meeting egenda okubeerayo nga 27 nga enkuusiiri oba musiiwufu ng'amakugunyu ga Wagaba Enkima wasanya Kaolo Charles Peter Gamulengejja Ssaalongo azeeyo. Enteekateeka eno yonna egenda kumalawo obuwumbi 8 obw'essiringisi za Uganda nga zino sente zigenda kuba zigabibwa wakati w'abantu bano wammanga. Wulira bulungi nnyo. Abataka bagenda kubafuna ku ssente zino, abalangira bagenda kuba bafuna ku ssente zino, abambejja bagenda kuba bafuna ku ssente zino, ab'amasaza bagenda kuba bafuna ku ssente zino, ab'amagombolola bagenda kuba bafuna ku ssente zino, na ab'emiruka bagenda kuba bafuna ku ssente zino zonna bazigabane. Era mu kino kyekimu nabo bagenda kukola eri enkola egamba nti okulya ejji kwesubya muwula naye ate n'omula tuba tetugulya wattuka tulya ku jji tukuba empiiyi naye mujja jjiwulira nga mujja ba awo tuvudde tugenze ku nsonga endala. Omukyala nno ayimiridde mu mitambo gino agenda okuba nga akwasaganya enteekateeka zino zonna ku Royal Seriti Bahabura Tabasira mutabani wa Kale Kyensete Muzide nsanga bisibe ye mukyala gwe bayita Jeni Karaje, omukyala Omunyarwanda ono. Omukyala Omunyarwanda ono Jeni Karaje yalinganga gwe tuyita State House Controller era Executive Director akwataganya State House. Jeni Karaje yagenda okuba nga akwasaganya ensonga zino okuba nti yamanya bani abakuwa ensimbi biki bakkiriziganyizza nako. Ono yo Seriti Bahabulwa bamuleetera buleetezi kuba nti akola kiddako ng'ono omukyala yagenda okuba nga finance controller agenda okuba nga akola ekintu kino mu nteekateeka ya Yoseri. Awo tuvuddewo. Era Yoseri agenda kuddamu atuuze meeting endala. Zino zonna meeting zo lwaki batuuza meeting zino ku sipiidi yayiriri mu nnaku ntono nnyo. Wulira. Eno ye meeting yandibadde esooka mu zonna naye ngisembezaayo olw'okuba njagala mutegeere bulungi nnyo. Nkiddamu. Eno meeting gye nandibadde ensoosa naye ngisembezaayo olw'akakodyo yerwa. Seriti Bahabulwa Lutabaisira mutabani wa Kale Kyensete Muzide nsanga bisibe ajja kuba asinkana betuyita abakungu ba Kabaka okuva ku mutendera gw'ekyalo ku faamu ye Ekisozi ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2024. Okubasinkana bano bayise bonna bagenda kuba coordinatingibwa omukyala Joyce Nabbosa Ssebugwawo namukadde atagooka atakogga atasidugala ono gali mune mu lukwe olwasanyawo kitaawe wa Ssaabasajja Kabaka Ronald Mwera Mutebi w'okubiri. Abantu bano bagenda bayita nga bagamba mugenda kusinkana president abalambuze n'okubabuulira butya musobola okufuna okunoga ensimbi mu bintu by'okulima n'okulunda naye nga eno egenda okubeera nga cover up information naye nga ekikulu kiri nti bano bagenda kuba nti babasinkana oba briefing oba babuulira biki bye bagenda okukkiriziganyizaako ne Yoseri nga bali mu meeting eyo ku faamu ye Ekisozi. Mu bantu abagenda okusinkana Yoseri ku lunaku ng'ennaku z'omwezi 15 mwezi gw'omukaaga 2024 ku faamu ye Ekisozi bano bagenda giyita agriculture tour oba abantu bagenda okulaba bagenda tumugenda ku agriculture tour nga Yoseri yabayise mubeere naye mu ababuulire butye bafunye ensi bwe balunda enyibenga mu buwekusifu bwayo pulaani yaayo yakutegeeza abantu bano bonna nti benyigire mu kuwagira enteekateeka ya Museveni empya ey'okukulonda Kabaka n'okukyusa buli kimu ekiri mu Buganda ekyali kyateekebwawo obulombolombo n'ennono nga Yoseri ye bwa pulaaninga. Mumpulirize bulungi nnyo. Mu meeting eno Mayiga agenda kubeeramu n'omukyala Nabbosa Ssebugwawo agenda yaweereddwa omudaali gw'obuzira oba gwakusitegeera gwa buzira ki. Kulya mu Ssekabaka lukwe, kulya mu opposition lukwe, kulya mu mwana wa Muteesa lukwe, kumwebaza mirimu gy'akoledde okusaanyawo Buganda, kwegabangula, kwetabangula, kola ki? Awo tugenda kuvaawo, tetugenda kuvaawo.
abantu abagenda kuba bakwasaganya ensonga zino naye indirectly nga tebaagala kutegeera nti balimu ekintu kino naye nga njagala kulabula mwenna okuva ku bantu ba Kabaka abayina obuyinza okuva ku byalo ku Miruka ku Gombola muwulire bulungi nnyo wano wetulaga olwatta ssebo nalumanya wakolawo ki wulira bulungi nnyo gwe wenna eyakubiddwa essimu oba eyaweereddwa enteekateeka eno ne bakuyita ogende wulira bino mu nteekateeka eno wasanya Kalu Charles Peter Mayiga Ssalonga Mulengejjo musiiwufu nkuusiiri alinganga agawagaba amakugunyu alina enteekateeka ng'akimanyi bulungi nnyo mu bantu bano mulimu bakagubiro ng'ejjindo ly'enkoko erirekerera embere nekwata ate ennyuma abamuntu buusabuusa mu bikolwa bye n'ebintu bye badde akola mu Buganda bano bonna olunaku lwe banaalinnya ku ffaamu ya Yoseeri mu musomo guno gye bajja okujja obulwadde bagenda okugenda nabwo ate tebalidda ngulu mpaka nga basinkanye bajjajjaabwe gye babaziika eyo Mukoka ennyindo gye zirembekera Mukoka bagenda kubawa obutwa bwe bayita sonsomola mujja kyemaanya ng'ate obudde bugenze kale njala kutegeeza gwe wenna gwe bawadde enteekateeka okugenda okusinkana Museveni ku ffaamu y'ekisozi kimanye emmere gy'ogenda okulya amazzi g'ogenda okulya ne masiki gy'ogenda okwambala okusinkana Museveni ku lunaku olwo munnange ojja kifuuwa ng'okizza munda kubanga ojja kuvaayo ng'ofunye obutwabo obujja okuviiramu kansa gw'otajja kutegeera naye nga mujja kuvaayo nga mumaze okukkiriziganya naye ku nteekateeka ye empya ey'okuba nti akkiriziganya nammwe abawa akasente mukyuse enkola ndisinga Ssaabasajja Kabaka akisa omukono mu ngabo nga basanze babakkiriziganyiriza nabo bagenda kubanga babawa ensimbi bino byonna biteekeddwa Museveni Mayiga n'omukyalo oyo Joyce Nabbosa Ssebuggwawo wepo n'abamu ku bakongo b'emmengo be bali mu nteekateeka eno. All right. Enteekateeka y'okukwata ebintu biri na gye bategeezezza buli kimu kyonna kye bategeezezza era mukitegedde bulungi nnyo mbagambye nti ebintu byonna byeddiziddwa gavumenti ya Bungereza ebyawambibwa ku Buganda mu 1903 nga biwezezza emyaka 10 nga Bungereza ebirina Yoseeri yakubye essimu ebintu bino n'abyeddiza nga yagala bizza mu mikono gye asobole okufuna nti amaanyi agamwongeza ekyesimenti oba n'agafuna olaba ne Namukadde Kinvinvi yabiwamba naye essaawa zino tamanyikiddwako gy'ali ebintu bino nno ebyawambibwa mu mwali eŋŋoma gye bayita Namatimba gye mbalazeeko eyo baagitwala mu 1903 era nga yatwalibwa Bangereza neba yagiba mu masiro ga Ssekabaka Ssuuna wamala gye baagijja so nno omukolo gwonna Museveni aguyimiriza ebintu bino ayagala byeddiza kati abasinga obungi mujja kumbuuza speeding esusse ku nsonga za Kabaka wattu abasinga obungi mulowooza tuli mu kuzannya neffe tetuvuddeeyo ani ali mu kuzannya ani atali mu kuzannya mujja kitegeera ng'obudde bwakyo butuuse Ssaabasajja Kabaka yawaŋŋanguse olugwanga lya Namibia gye baagala omuttira naye pressure weeyitidde baagala mukukosa mujje mutwala gye tutayinza kufunako access neera tujja kumanya gye buvuddeko najja nga mbagamba nti bakabaka bonna abadde balina omuziziko eri Museveni bonna abasinga obungi baba obutwa kambalage omukama wa Bunyoro oluvannyuma lw'emyaka 5 nga bamukwese mu nju nga bamuwa obutwa ne bamusiimula obwongo omusajja attu bw'ati bw'afaanana naye talina kyasobola kwogera wadde okukola ekintu kyonna olubadde bamufulumizaako jjo okikozesa nga diversion okulaga public nti gyali n'ewuuyo bamuyiwa Windows wuuyo mulaba talina kyasobola kwogera wadde okukola bamuyiwa Windows Kabaka wa Bunyoro kambongere ekifaananyi kiragwe kennyini weesalirewo olabe omuntu ono ng'ali mu nnomo sensi ze bw'aba ng'ali mu nnomo sensi ze oye Kabaka wa Bunyoro nga bw'afaana essaawa ba after 5 years bamufulumizaako ne bamulaga mu bantu after 5 years
kati ne Museveni bwatu byayagala okukola kabaka naye kabaka like aliko empewo ezimukuuma kati ye kabaka wa Bunyoro mulaba bwatyo bwali tasobola kukola kintu kyonna bamuteeka bamuyiwa Windows oye kabaka wa Bunyoro. Gwe bwolaba photographic interpretation chikuwachi after 5 years nga bamukwese zamutegedde bulungi nnyo after 5 years nga bamukwese. Alright, kati okubba ettaka okumenya ebintu bya Buganda bikyagenda mu maaso naye abasinga obungi mwesuudde gwa naggamba kasoke mbazanyire akata nendowooza kasoke mbazanyire akatambi kano tuleke tugende mu maaso. Abalangira n'abambejja abakuuma amasiro ga Ssekabaka Kayima Bucuucu Mmendewa Mwakiso balumiriza Katikkiro waago Godfrey Chome okwekobaana ne babbulooka b'ettaka abakulembera Robert Kiwanuka ne basala ebyapa ne bagabira abantu ababadde balyesenzaako. Abantu badduka ne badduka mu kigange Wasabana n'abawa amabaluwa agabakakasa nti be banannyini ttaka naye nga kitaawe limaze omutwala era kitaawe n'ayogera n'abantu abakola ekyapa ekyo ng'era bali muffe baaliyo olulangira nga bakolera paasenteki. Kino kiwaliriza omulangira Nakibinge mulwanya muli lukumu okuva mu ofiisi y'obuwangwa n'ennono okutuuza olukiiko ku masiro gano alwetabiddwamu abalangira abambejja n'abatuuze abali ku ttaka lino ne Katikkiro waago Chome nga yebbulooka Kiwanuka talabiseeko. Kino kyapa kya 1922 tetujja gendayo ku kyapa kya 1922 naye njagala nsooke mbazannyira akatambi kano kakaddemuko mugenda kakasa nti abasajja bano baali bakola enteekateeka namuzisa esaanyawo Buganda nga kabaka tamanyi nga n'Abaganda temumanyi enteekateeka yaabwe yali nnene. Njagala buli muntu akatambi kano kakwatibwa wava muno broadcasting service mugenda kulaba akabinja ke baali basiga emmengo ng'eyakavaamu ali ogu Namboozi bakireke bet abasigadde bonna bwe mmala okuzannya akatambi kano ngenda kutta eddoboozi ly'omwana wa Nambi ababuulire nga mmaze okuzannya akatambi kano mwe kennyini abali kuno mugenda kwesalirawo muzzukulu wa Nambi byayogera bituufu oba si bituufu kubanga tebigenda kubeera mu ddoboozi lyange. Ngenda kuzannya akatambi kano naye bwe mmala okukazannya nzannye eddoboozi lya muzzukulu wa Nambi muliwulire byagenda okwogera bibyenga ye gwali eyo either ojja byongerako ngoza mu inbox yange oba ojja biwakanya ero gye mu inbox yange naye nkugamba abantu bagobera information abalina information. Akatambi kano kakaddemu kalimu enkuusiri zonna ze baali bakola ki ze baali bateeka emmengo ndoza kansoke kuddizo katono nnyo emabega. Yoseeri nga bwe nabagamba 1990 nga 1993 bwamala okuzzawo obwakabaka nga batekidde Ssaabasajja Kabaka Ennaggalabi mu 1994 nga batuzidizza olubiri lw'emmengo yagamba nti bw'oba oyagala kusaanya Obuganda teweetaaga ate kulumba lubiri kulumba ki kozesa Abaganda bennyini basaanyewo Obuganda. Yoseeri n'atandika okusiga abantu be mu Mmengo mwe mwali ne omwogezi omukulu w'olukiiko gwe bayitanga Higiro Ssemajjege eyatandika okudeployinga Abanyarwanda abaali basomye Oluganda obulombolombo n'ennono ne bajja mu Buganda ne batandika okukwata ebifo mu Buganda. Kati njagala sooka nga sinazannya katambi kano muwandike ebigambo bino wammanga. Nasooka ne mbagamba ng'oyagala okutegeera Omunyarwanda kabe nga yeeyita Muganda ne mbabuulira biki ebirala lwali ngenda bongerako ndokenzannya katambi kano. 1. Bosanga omuntu yenna kabere musajja kabere mukazi kabere musajja nabagamba balina ka resistance akumwakamanya balina ka mentality nembaga balina arrogance kati akala kakano engeri nyangu joyinza otegera muti omuntu si Muganda Munyarwanda lisimanya ga Kiganda. 1. Abantu bano baagala okweteeka ewala banga akajonjo baagala okweteeka ewala banga akajonjo eva bebaagala babeere ku ntikko kye bayita superiority eva bebaagala okubeera ku ntikko kye bayita superiority
balina engombe egamba nti bowe bataba tewali kikolebwa. Bowe baba bagamba tewali kikolebwa bonga tebaliiwo. Baagala okweteeka ewala banga akajonjo. Eva bo baagala kubeera waggulu okusinga abalala. Era bagamba nti batali tewali kisobola kukola. Balengeza banyooma buli muntu yenna abeetolodde bakulooza nti tategeera bategeera bokka. Buli kintu kyonna ekirimu obukulembeze oba ensimbi be baagala bakulemberewo era baagala babeere baana baliwo. Kabaweke example. Tugenze Museveni bwe yateeka sisitimu y'okwawula mu buwangwa n'ennono. Ndowooza mulaba omukyalo omulumbi gwe bayita Kansoke ne bbaawe gwe bayita Kabona Jjumba. Musajja Munyarwanda ebitundu 10 ku 10 Munyarwanda. Eva yayagala kubeerawo nga yasinga ewatali ye tebali kibakola. Mukyala mumanyi bulungi nnyo. Naye Eva yayagala kweteeka ewala banga akajonjo. Era naye baagala bakulembeze. Oyo mukyala kulannama. Then later Silivia Mukandoni yeyita Mama Fina oba Silivia Namutebi. Eva yayagala okubeera ku top. Nkumenyere kinkolekere ki. Tunulira abaka bano bonna. Tugenze wasanya ka Charles Peter Mayigo bwa kabaka yabuwamba. Bano basegura Lubega bubamanyi bulungi nnyo. Tugeze ku Mpoga de Mapuga, Janku Joyce baga bemmanga, n'abana bangi nnyo bemmanya abaka bano batemanti bakabano izezo quality zaabwe zonna kweraga nti balina okubeera watali muntu yina wote basobola kukola ki. Bebo zezo quality batemanyi zezaka abana abantu bali batusigamu naye Omuganda yenna abeera mukoowumbe ko wampisa. Dayo tune bakatikkiro bonna abaddeko aba Buganda. Tekuli katikkiro yenna abadde yegumiza era nga abakatikkiro bano boogera mpala tebasobola kuvamu wadde ekigambo ekirengeza wadde okuvuma. Era abalanga ebintu byononeseko baawummula. Abakungu ba Kabaka bonna baminisita Abaganda abaali Emmengo abeewummuza n'abadduka ne basulawo ttawulo. Bakimanya nti Mmengo waliwo obuzibu ne bavaayo. Abasigalawo baakabano bakyatambuza message ya divide and rule Bulaka Meiro mu mbeera eno eyakagubiru ng'ejjindo ly'enkuku. Mubategedde bulungi abantu baakabano bano. Bebo kati mubategedde bulungi nnyo. Kati mu kavidiyo ke ngenda okuzannya mwe muli enkuusiri zino enkwezengeza akabano ezaali zawamba Mmengo ne Yoseri mugenda mulabamu nga boogera ebigambo mu kusooka. Kansoke bazeeyo. Kuno kuliko Lubega akali amagwa Segona Medadi oyemanyi musajja mulungi. Kuliko omukulu Mapuga de Mapuga Kalulu Wasanya Saalonga Mulengejja. Abantu bano bakwatibwako ko emabega naye abaavunani baali aba kwaliko Lubega Segona ne Nambooze Mayiga tebamukyajinga era bali bagenda mu kooti mbi balina kibazimba. Kati mu biseera ebyo Buganda yali voko nnyo kumbe ekigambo kyembasomesa kibayita deception kyebakozesanga bakulowoozesa nti bakola nnyo nga balina ebigendwa bye bikusike era ebyatuukawo buli omu yatandika okwetoola ne bazingako Mmengo yonna muwuliriza akatambi kano. Yoseri mugenda mulabamu Wasanya mugenda mulamu Galubindi ng'atudde okulira na Yoseri then bwe mala kuzanya akatambi kano nzanye eddoboozi mugenda kakasa bye bagamba. Obutakoowa kunoonya okutaasa n'okukuuma ebyobusika bwaffe bajjajjaffe baayira omusaayi obutakkiriza muntu yenna agezaako kuseeseetula nsalo za nsi yaffe okubeera bakalabalaba eri abo abeefunyiri kinyambe n'empoozinga wano oyo ani oyo Yoseri onani Bugalubindi oyo Wasanya Kalulu Charles Peter Mayiga Saalonga Mulengejja. Muwulirize vidiyo eno bulungi nnyo onani Wasanya onani Yoseri tibahabula lutabasibwa mutabani wa Karekezi ndose ne kapoozinga kakutte bulungi nnyo muwulirize bulungi nnyo kankongere enkate okwonoona n'okutyobola ebintu byaffe ebikyali mu buwambe obutali bwa nsonga
Wango ku nsonga eno tukulisaayo nnyo musajja wo Kamalabyonna mu lutabaalo oluvuddemu ekirangiriro ekikulu kyasomedde Obuganda olunaku lwajjo. Ssaabasajja, okusaba kw'abantu ba Buganda bwe bwangu obwe sooka okatunuulira entunula gye katunula, entula gye katudde, oli yose akali ku sayidi katulaba entula gye kali katunudde. Tunula entula gye katunudde. Tugenda mu maaso. kitalo okussa mu nkola ebyo bye twawulidde mu kirangiro kya Kamalabyonna. Mukama wange okuva mu 66 abantu bo baaziba amaaso n'amatu kye bakutteko kye babala nti kyabwe. Mukama wange ne mu mulamwa guno Mukama wange twejjukiza obutakoowa kuyiiya Tunulira fesi ya Ssaabasajja Kabaka bw'atunula mu biseera ebyo. Tunulira Ssaabasajja Kabaka engeri gye yali atunulamu abantu bano. Tunula bulungi olaba engeri gye yatunulamu mu biseera ebyo, naye yali yamanya dda. Wulira emijja ateera obutakoowa kugitambuza. Buli mukozi amanye nti oluusi emirimu tegizaala magoba, era okufiirwa mu kitundu kya mutendera mukulu mu kuyiga obukozi kasita kitafuuka kalombolombo. N'olwekyo Mukama wange okuyiiya, okulemerako, okwefiisa, okumalirira ebirungi biri mu maaso tujja kulemerako Ssaabalongo. Ssaabasajja, ennyingo esembayo Kamalabyonna gye yandagidde ntegeeza abantu ba Buganda bwe bwagazi. Ssaabalongo nnyini nsi mu nnyingo y'obwagazi emyaka 20 ng'oli ku Namulondo giweze ng'obwa Sseruganda n'obwa nnyinoomu n'obw'abantu bo biteekeddwa ku minzaani buli kaseera. Ssaabasajja, abantu basoomoozeddwa nnyo emyaka gino, naye ku buli mulundi obumu, obwagazi obwa Sseruganda n'obwa nnyinoomu mu bantu bo bigenda byeyongera. Mukama wange, Buganda okudda ku ntikko eddala erisinga obumpi lye lyeyita mu kwagala kabaka waffe, era nga twagala ebyo Namunswa by'ayagala anti abikututira buli lunye, era sigenda biddamu olwaleero. Okuzzaawo obwagazi obumu n'obwa Sseruganda n'obwa nnyinoomu ly'ekkubo lyokka ettuufu mwe tunaayita okuzza Buganda ku ntikko. Abantu bo Ssaabasajja tebasobola kutuuka ku biruubirirwa bino ebirungi nga batya okukolagana ne bannaabwe, ate nga bakiiririra emirimu egibakwasiddwa ku buli mutendera. Tulina okuzzaawo okwejjukanya nti buli mulimu ogukolebwa n'obuvunaanyizibwa bya beene. Era bannange bano ababaka ba Paalamenti mbadde mbagamba, Bakeni Lukyamuzi, Bannabiira, Bayiga Lulume, Kasolo, Nambooze ne Kasibante, nga mbategeeza nti n'obwa MP bwa beene. Era ne Road Mayor mugambye n'obwa Road Mayor bwa beene. Mulyano wange ngambye nti n'obwa President bwa beene. Tulina Olayo Sere bwe yagira n'amwenya naga kiki kino kati ngenda kuzannya eddoboozi lino liwulire bulungi nnyo. Oli wadde mboddi challenginga mu inbox yange oba okwongerako ku ekyo ky'omanyi, kuba mmanyi abantu bangi nnyo bannamawulire abaakolako emmengo, abaakolako mu gavumenti, abamanyi bonna bamanyi
mumanyi ebintu bigenda emmengo naye mukyasirise. Njagala muwulirize eddoboozi lino bulungi nnyo, muliwulirize. Ntululumbu yosiibye otya ssibo? Gyebaleka emirimu gyonna gy'okola, weebale kusomesa bannayuganda wamu n'Obuganda n'okubabuulira ebyo batamanyi. Kaakati Nkululumbuye njagadde nveeyo njogere ku nsonga za Katikkiro, engeri gye yajjamu okufuuka Katikkiro n'eri abo abeewuunya byakola essaawa zino eri Kabaka wa Buganda wamu n'Obuganda beewuunya kitono. Katikkiro okujja ku bwa Katikkiro tekwali kwagala kwa Kabaka, wabula kwali kusalawo kwa Museveni atya. Amawulire gaali galaze bulungi nti mu kuwummuzibwa kwa Jebbi Walusimbi eyali Katikkiro ebiseera ebyo, Kabaka yali agenda kulonda omwami akulira ekika ky'omutima oba omusajja awufu naye akulira ekika ky'omutima, omukulu Nakirembeka, abasinga bamumanyi. Era omwami oyo ku nsonga za Kabaka abadde mukambwe mukko. Naye Abaganda wamu ne Bannayuganda abagoberera Obuganda bamuba temwerabidde. Mujjukira bulungi ebiseera General Sejjusa we yayogerera ebyama by'amagye amala waŋŋanguka addukireko ebweru eyo. Kye kiseera bwe baalondera Peter Mayiga. Ng'ate tukimanyi bulungi nti Sejjusa ng'akyali mu magye yakwata abantu bano wammanga 3 nga bakyali abakungu emmengo. Yakwata Oweekitiibwa Peter Mayiga, n'akwata Oweekitiibwa Betty Nambooze, n'akwata n'Oweekitiibwa Medard Sseggona, n'abasibira ewantu ensi weetamanya ng'akyali mu magye. Kati Museveni bwe yawulira nti Sejjusa adduse eggwanga, afulumya eggwanga mu ngeri yonna gye yalifulumamu, yakimanyirawo nti Sejjusa ayinza okuyita emmengo n'awamba obukulembeze. Museveni ebiseera ebyo Abaganda bamuba temwerabidde. Mujjukira bulungi nti awo Museveni we yayombera ng'akubira Kabaka amasimu, Kabaka n'agaana okugakwata. Era Museveni n'avaayo n'ayomba ti lwaki nkubira Kabaka amasimu gange nga tagakwata. Abasinga ekyo mukijjukira. Era Kabaka yamala n'akwata essimu y'omukulu, ne babaako bye boogera ne basisinkana. Mu nsisinkano eyo kigambibwa nti balina okukkiriziganya kwe baatuukako bombiriri. Okukkiriziganya okwo nga kwali nti talonda oli ye gw'ayagala kubeera Katikkiro ow'ekika ky'omutima, wabula amuyambe alonde Peter Mayiga yaba abeera Katikkiro. Lwaki Museveni yayagala nnyo Mayiga abeere Katikkiro? Nti yali akimanyi bulungi nti Mayiga ne Sejjusa baali tebalima mu Kambugu, olw'ensonga nti Sejjusa yasibya Mayiga mu mbeera gye yamuyisaamu era nga tebayinza kukwatagana. Nga Sejjusa ne bw'anaaba asazeewo kwagala kuyita Mmengo kuwamba Uganda, kyali tekijja soboka. Lwaki? Nti Sejjusa yali takwatagana naani? Ne Mayiga. Museveni kwe kulagira Kabaka amulondere Mayiga abeerenga Katikkiro, n'amusuubiza bino ebintu wammanga. N'amugamba bw'okkiriza okunteerawo Mayiga nga Katikkiro, ngenda baddiza ebyapa byonna Buganda byebanja Central Government bibaddire, nga mu ebyo ebyapa mwe mwali n'ekyapa ekya mayiro 9.
n'amugamba bw'okkiriza n'onteerawo Mayiga nga Katikkiro ne ssente zonna Buganda zeebanja central government olw'ebizimbe bya Buganda central government byekozesa ne byebadde ekozesa zonna z'obadde obanja ngenda zibasasula. Kabaka nga bwali muntu w'abantu era ayagala emirembe, byawulira ekyo ekintu teyagaana n'akkiriza era n'ateekako ani Mayiga nga Katikkiro. Neera Museveni nga bw'omanyi nti ye yeekyusiza mu kiti nga mbazzi olwamala olangirira Mayiga nga Katikkiro ne wayitawo akabanga ndowooza oba kaali ka myezi ng'ebiri oba esatu era mujjukira bulungi nti Katikkiro yasituka n'agenda ewa Museveni era amawulire ne gayitingana Katikkiro eyakalondebwa anoonya ekyewa Museveni. Kiki ekyatwala Katikkiro ewa Museveni? Ngazzeeyo kumugamba nti bwe biba biwatusuubiza nga njija kukwa Katikkiro bigaayo, Abaganda bagenda kundaba bubi kuba wayogera bulungi nti kino ne kino ne kino kigenda beera bwe kiti. Era awo Museveni mujjukira n'akwatayo ebyapa oba byali 200 n'abiddiza Mmengo. Naye nga yagamba Kabaka wooteerako Katikkiro Mayiga bw'omufuula Katikkiro ngenda baddiza ebyapa Buganda byebanja byonna ngenda bibaddiza, wabula yakwatako ebyapa 200 n'abiddiza Mmengo. Mayiga mu lukujjukujju lwe n'obukulupya bw'alina n'obubbi n'agamba Museveni nti bw'oba oganya okukwata ssente Buganda zeebanja gavumenti n'ebyapa byonna Buganda byebanja gavumenti, Buganda okwekolera ku nsonga zaayo n'okutambuza emirimu gyayo nga kikulemye okusasula ssente ezo nga bwe wagamba mu ndagaano, mbadde nkusaba onzikirize nsolooze ssente mu Uganda yonna nga sijjiddwako musolo, Buganda esobole okukola ku nsonga zaayo kubanga Buganda teyina ssente. Museveni teyakirowoozaako Mayiga kye yamusaba kiyinza okukola, era ye yali amanyi Obuganda tebukyali buganzi nnyo mu bantu. Museveni n'akkiriza n'amugamba isooke genda musolooze ki. Mayiga n'amugamba saagala kunjijjako musolo wadde n'akamu. Ono n'amugamba genda. Mayiga bwe yaveeyo essente ezo kwe kuzituuma ettoffaali. Ssente bwe yazituuma ettoffaali n'omuliro ogwayo amasiro gye gwava tetwamanyaayo, Katikkiro n'atandika okusolooza ettoffaali Uganda yonna, wabweru wa Uganda, munda wa Uganda, tewatali amukuba ku nsolobotto. Museveni agenda olaba abantu basasula ettoffaali ng'akasente kangi akagenda Mmengo. Museveni n'afuna okutyamu. Mu kutyamu yalowooza nti Mayiga ayinza okumuwamba oba Mmengo ku ssente zeesoloozezza ennyingi ezo, era kwe kufuna n'ateekateekawo abo abaatandika okkuba ettoffaali. Tujjukira ne Muzaata, omugenzi Muzaata yali kubako, bano Batamale Mirundi baali bangi abagezaako okkuba ekigambo ttoffaali ng'alaba kisusse we yali akisuubira. Kitegeera era ezo ssente teri amanyi ssente Mayiga ze yasolooza, teri amanyi zaali mmeka, teri amanyi zaakola ki, teri amanyi kye zaakola. Era Mayiga wenjogerera yakwata ku ezo ssente zennyini ze yasolooza, yakwatako ssente n'agenda agula essomero lyali awo Kawaala, baali bajja St. Andrew nga lyagwa. Ye ne Kiwalabe Male ne bakwata ezo ssente ne bagenda bagula eryo essomero, naye kati baalituuma kati St. Andrew Gombe, naye luli mu kusooka lyali St. Andrew. Peter Mayiga ne Kiwalabe Male ne baligula.
ku ssente za ttofaali. Era essomero eryo teryaliko kizimbe kya kalina. Naye essaawa zino wenjogerera baaligula ne basitula ebizimbe 3 ebya kalina omulundi gumu. Oyo ye Peter Mayiga. Kati gwali yeewuunya Peter Mayiga lwaki akola bino, abikola atya, biki eno eyinza okuba yali mission mu ndagaano gye baakola ne mukama we eyamusemba obeera Katikkiro. Ne kano ka gurupu k'abanne bano simanyi Baseggona Bamasaya Simpuuga nga byonna byali bipange from day one lwe yafuuka Katikkiro. Era nga kiyinzika okubeera nga mu ndagaano kyalimu nti bw'osaanyaawo Kabaka nja kuwa pulezidenti. Era temwewuunya nnyo nga Mayiga afuuse pulezidenti wa Uganda. Bino byonna biyinza okuba byali mu ndagaano. Kati njagadde abantu bamanye Katikkiro yajja atya okufuuka Katikkiro. Ababadde batakimanyi n'abo abeewuunya Katikkiro byakola. Mayiga si yalina okubeera Katikkiro wa Buganda. No. Wabula olw'embeera eyaliwo ne Museveni okutya okumuwamba olwa Sejjusa okubuwaŋŋanguka by that time. N'afuluma eggwanga ye Museveni yalowooza nti Sejjusa kaafulumya eggwanga ayinza osinziira eri n'ayita Mmengo n'akozesa Mmengo kuwamba gavumenti. Kati Museveni kwe kukozesa akakisa ako n'akwata Mayiga eyali takolagana naani ne Sejjusa n'amugamba amuteeke Mmengo. Nga Sejjusa tasobola kukolagana na Mayiga kuyita Mmengo kuwamba gavumenti kuba Mayiga yali takwatagana na Sejjusa. Kitegeera. Kati mmwe mwenna abali abeebuuza abeewuunya Mayiga byakola essaawa zino mwewuunye kitono. Eriyo abantu abadde awo ne babafera nti Mayiga akoledde Buganda, Mayiga akoledde Buganda. Mayiga nga tugyeko ekyokubeera mu kamera every time. Sirabawo kintu kirala kyakoledde Buganda. Masengere gwawo oba iziti Masengere. Mu Kasengere ekyo ekizimbe kye yazimba Mmengo kyeyeewaanyi. Olwedde yakisanga kyazimbibwa foundation from zero nga kirina we kiri. Kati kino njagala nkiwa abawuliriza. Sente ezakimaliriza ffe twazisonda ng'Abaganda okuva mu ttoffaali ne ziggwa. Niye Inginiya J.B. Walusimbi yatandika ekizimbe ekiri e Katwe Muganzirwazza nga kyava wansi ku musingi paka lwe yakimala. Nga tasoloozezza ttoffaali wadde naaka, nga talina muganda wadde naaka gw'asabye ttoffaali oba kasente. N'azimba ekizimbe okuva we yakijja ku musingi paka lwe yakimala. Ne J.B. Walusimbi tavangayo ne yeewaana nga bwe yakolera Buganda nga Mayiga bwe yeewaana. Mayiga yeewaana mbu akoledde Obuganda nga n'ekizimbe kye yazimba ssente ffe twazisonda yazijjamu ffe. Ng'ate olwedde yasanga olwedde bakizimbye nako. Kati Mayiga ki kyakoledde Obuganda essaawa zino bw'otunuulira ne Kabaka wa Buganda nga bw'afaanana essaawa zino? Eriyo abantu abawoza Mayiga akoze. Emmwanyi zaagezezzaako okuzza mu bantu amateeka agaziriko gawulira. Gwe nannyini mmwanyi toziyinaako buyinza. Era Paalamenti yalwana bulwanyaawo ekiteeka ekyo kye baali bakireeseeko okikuba. Ali mu mmwanyi tumumanyi era ayagala ozikwata monopole tumumanyi. Azeefunze nga yazigula yekka tewali mulala. Oyo teri atamumanyi. Kati ki kyakoledde Buganda? Ebifo by'obuwangwa byonna bitundiddwa, byonoonese, bisaanyiziddwawo lw'abasajja abo abayita abakungu Emmengo abo. Bo ne balowoozesa ensi nti bw'oyogera ku abo abasajja Bamayiga, Bampuuga, baani, Baseggona, bw'oba oyogedde ku Mmengo. Bo ne balowoozesa ensi nti Mmengo ekoma ku bo era bo ye Buganda. Kasi oyogera ku abo oba oyogedde ku Buganda. Naye Abaganda
nkyogera bwe tunaasirikanga bwe tusirise. Buganda teyagaziwa lwa kusirika. Buganda okubeera kyeri essaawa zino n'okumenyawo Bunyoro. Bunyoro kitala yali y'amaanyi nnyo ng'era teri muntu alowooza nti erisobola okusirika nga kati bwesirise. Naye Buganda okumenyawo ne Bunyoro kitala gaali maanyi g'Abaganda. Kulwana, kukola na kuyuwa musaayi. Naye gwe Omuganda w'essaawa zino bakugamba toyina kwogera, toyina ki. Essaawa zino ettaka liweeyagaliramu bajjajjaffe baayuwa omusaayi. Gwe Omuganda essaawa zino okubeerawo. N'obunene bwa Buganda nga bweri gwali musaayi gwa bajjajjaffe. Naye ffe abazzukulu tuli wano twefudde ababuyabuya abatategeera. Tusirise. Essaawa zino Kabaka waffe ali mu buwaŋŋanguse tetumanyi na watuufu waali. Tetumanyi na mbeera gy'alimu. Tetumanyi oba na mulamu oba mufu. Wabula ffe tusirise. Oluvaawo nga tuwoza w'oligwa we tuligwa, waaligwa we tuligwa, w'oligwa we tuligwa. Ng'essaawa zino embeera gy'alimu musajja wattu tamanyi na kumanya nti anaabba engulu. Omusajja avuddeyo okulaga Abaganda nti baamuwamba dda naye ffe tetufaayo tuli awo tufa kuba kusimanyi na kumanya. Buli kimu akikoze. Paka lwe yavaayo n'ayogera mu lwatu n'abagamba obuyinza siina. Obuyinza baabutuggyako. Naye olw'Abaganda obusiru bw'Abaganda n'okweyagaliza n'enkwe zibajjudde. Kati essaawa zino bampuuga be bali mu kulwanyisa Kabaka. Bo bali eri bategeka mikolo gya kwebaza Katonda Kabaka waabwe tebamanyi na gyali. Fayini bo bayinza okuba bamanyi gyali ng'era n'embeera gy'alimu be bagimutuusizzaako. Naye Obuganda tebukoma ku bampuuga na bakatikkiro. Obuganda bugazi okusinga Mmengo. Mmengo zirabika ziringa mayiro 2 awo okwetooloola awo okuva wali Egundi paka eno e Bulange. Ebigambo by'owulidde okuva mu muzzukulu wa Nambi byebyo. Abitegedde, bitegeere, atabitegedde, vunika omutwe gwo wansi, ottemu oyimirire emirundi 2 ojja bitegeera. Tuvudde waawo. Kati olw'okuba nti obudde butwalaganya, ndowooza ekitundu ekisooka kati kikomye wano. Tugende ku kitundu eky'ebyobufuzi musharinge video era mugenda kutya. Kati ndowooza musabire nnyo Ssaabasajja Kabaka mbabulidde by'okukola abakola bu flyers brochures mu bukole bwe mba muto busaasaanya emisana mu busaasaanya ekiro. Musobola buli kifo kyonna musobola buteeka mu ssaawa ya kubanja Ssaabasajja Kabaka. Abasobola okugenda official okusobola okusoloka ekalakaasa mugende mu lusabe. Polisi bwe mamma mayite eri muki eri mu lukwe. Abagenda okwekalakaasa temwokya kintu kya muntu temukola kintu kya muntu mugenda kwekalakaasa. Twetaaga ekintu kino nga kiri professional era nga kikwatiddwa bulungi. Nenga mukimanye Ssaabasajja Kabaka yawaŋŋangusibwa era kiyinza bwe mutalwana nnyo kiyinza okuba ekizibu nnyo Ssaabasajja Kabaka okudda okuwaaba obwe nga mission Mayiga agifundikidde ne mukama we Yoseeri. Awo tuvuddewo tugenze ku information endala. Alright. Ndoza kanso kempisewo akantu kano wenade mu reference ku bintu bya ebiri mu parliament ne ku leader of opposition ne mu la social media. First and foremost kanso kembere clear obanso ken clearing empewo obanso ke nyingo sempewo. Banyabo ne basebo mwenda bana Uganda. Buliro tubaako ensonga ennene mu ggwanga Museveni akulietingawo okubuzabuza amawulire bayita diversion. Gwe kikulabikira ng'ekikuyamba nenga ate yaba akapitaliza amawulire nga bwakyagala. Saga ya parliament ne corruption byonna biriyo. Nze kulwanya kivudde twali batukitegerera kati kifuuse diversion. Kasita owulira nga piano ennanga ayogera ebigambo nga wakanya ate poliisi yennyini byekola oba namole begeegu manya nti ebeera pure diversion. 1. Parliament omubbi omukulu wammanyi Yanita Amongi lwaki tebannamukwata. Omubbi omulamuita Taibu lwaki tebannamukwata. Omubbi omulamuita Mpuga lwaki tebannamukwata. Omubbi omulamuita Sibuna lwaki tebannamukwata. Wabula bali ku biyenje abantu abatono ennyo abatalina mugaso
abadde bakwate bali ensi bakwata kitegeeza nti eno pure diversion singa kyabadde kituufu nga baagala kukwata bali bansimbi singa Anita Amongi ali luzira singa Mpuuga ali luzira singa Sseggona ali luzira singa bano bonna bali mpali bonna basajja bana bali singa bonna bali luzira so sikwata bano basise na mujju njagala kuzanya katambi kano bwe malo kazanya ntandika information eya part 2 mwana mukulu leader of opposition mupya nga confirminga kyenda bagambye nti bukyanga mundo okufuuka loop talinyangako mu committees ayina kubeerako ezikola decision Anita Amongi neekolera decision n'abantu be kile kya sente mutamusasula ekyo mujja kiwulo oluvanyuma nakibagambye kubata nakibagambye nakibulekinze nze namanje nakijje mu corridor yange ne kati kyenda bagambye ne ku committee zitula ngo bukyanga afuuka loop kache confirmingire nze ko secretary ya president then tusimbule video njagala kuno Mathasi Mpuuga ansaba kabinja kamwe n'abantu be Masaka mwenna njagala kubalaga footage olwabadde bino kibaita Thanksgiving bali mu kola campaign na ku blackmailing ko na linyere ya Kyagulanyi ono esenyo nyinga biyobera okukwata bali mu kadugulu kulabulirago okunoonyereza kusenjemu omusolo ofunguzi obubbi obuli wano mu kizimbe kino kya paalamenti ya Uganda weewaawo kirungi okunoonyereza bwe kuba kutandise naye abamu tetugenda kutabbira kakati kubanga twabira bani mu mabaali bakwatayo kaabamu banandifu ne babaleka so kati abamu tetunnasanyuka kiri awo twagala okunoonyereza kuno ngeri okugaziwa mukulabu bange obuzibu bwa paalamenti yaffe eno obutandikira mu parliamentary commission ke kakiiko akatwala paalamenti ya Uganda eno akakiiko k'enjulako akakiiko ako sikirufu ebikolwa byako sibinankulukufu bandikire sipiika mu makya ga leero nga mulaga amateeka Semateeka yaffe Administration of Parliament Act okusiya nze nga lead opposition ndidde parliamentary commission okuva mu January tunafuuka lead opposition esiitibwangako mu meeting yadde n'emu eya parliamentary commission ate nga mpulira nti batula mu bukutu mu ofiisi ya sipiika ayitaba backbench commissioners abo nagandika kyeno ku parliamentary commission ne basalawo bye basazeewo ku ssente mbitiifu ekyo kikyamu era mbandikidde sipiika nga mubuuza lwaki paalamenti baagala okugitwalanga akaduuka k'omuntu omu eno paalamenti era baatula mu ndozo kitegedde okuva lwe yafuuka leader of opposition mu January tayitibwangako kakiiko aka parliament commission n'obukiiko obulala obuteeseza parliament n'eggwanga Anita Amongi yasalawo nga ye kati wano wenkugambira timuve ku diversion tumaje Ssaabasajja Kabaka 1 Anita Amongi alina kubanga ali luzira nga tafunye na beiro bonna tayebwa parliament yona in fact katika asooke mbere clear amateeka gasoma gati nti omukubiriza parliament singa ateekebwako sanction eba tekyali parliament kubanga ye mubbi asooka kitegeeza ne parliament beteina kubeerawo kati musobola kubanga mukulembera omubbi ng'ali mu kwogera vice versa kati kyo mukitegedde bulungi nnyo sente okuva mu jjalo bafuka lupu Mpuuga ne bane baatula ne bagamba nti Amongi tamusasula sente musajja tafuna musajja tasobola kyogera kyo mukitegedde kati katugende ku information esooka ya security alert ndio kemba simbuli information wano mulabe kansubire president atuuse mu information entugende alright onaku olwa balaza najja nenkola information nentegeeza president nti bataddewo tiimu emutrollinga ng'ekulemberwa mu Kopolo Ezra ndoze ekifaananyi nakibalaze ono ye Lance Kopolo Ezra Mugenyi enamba naye zibasomera ono ne mbagamba ngenda kuleeta tiimu engala yonna gy'akola naye oyo abantu bangi omukubidde amasimu n'agezaako okwebuzabuza ng'afukaana aba ne Ezra sebo tukumanyi oli Kopolo mulamba ku lankayo kati eno tiimu kuliko abakazi abala basatu besinafuna details zaabwe ne kanso kemba we tiimu gyagenda okukola nayo kuliko Private Clement Mbonabuchwa kuliko Private Clement Mbonabuchwa wuyo one munyarwanda yomu ku tiimu enonya president bifunga bena bagati bamwagala one number ze ali ku 07005 579414 e number yesoke ya Airtel ono Private Clement Mbonabuchwa
musajja munyarwanda private enamba eri 0700579441 ogiwandiikaawo mubakubire bategere ntubategedde bonna eyo namba ya Airtel muwandike ku speed ya MTN eri 0775498285 abawandika nga temuwandika namba zina abantu bazirabe ya esoose ogiwandiise bulungi n'eyokubiri 0775498285 eyasooka private Clement Mbona Ibuchwa oyo yasooka then kuliko Kopolo Lumama ono yono wano Kopolo Lumama yono wano ku tiimu enonya president oyo si Dr. Kwefulukuta oyo Kopolo Lumama oyo ye Kopolo Lumama yomu ku banonya president ali ku 0773 340220 ali ku 0773 asatumunya 0220 eya Kopolo Lumama aline ku simu endera 0754 asatumunya 0220 ye namba ye oyo Kopolo Lumama gwembalaze mutegedde bulungi nnyo ya oyo Kopolo Lumama then nekubirako Sergeant Henry Chemba yono naye yomu kuba trading president fe tugenda banika wane nsejja bategeera one Kopolo Henry Chemba no, Sergeant Henry Chemba. Sergeant Henry Chemba, a number ze, it is 0704 586769. Airtel 0704 586769. Airtel. MTN it is 0783 1366 33. Is the numbers of Sergeant Henry Chemba. Zalina zakozesa aba trading president. Okwagala omutta before the end of this year. Mutegedde bulungi na muzisomi bulungi nnyo. Sergeant Henry Chemba 0704 586769 ya MTN 0783 1366 33. Then kuliko private Yuda Semiaro Nemiaro jesirowooza nti mituufu. Kuliko private Yuda Semiaro yono wano ngenda bawa details era mula yena atunulanga omunyampi atunulanga nyampiddwa atunulanga banna lwaki batambaine tunaje batuna oyo yoyo Semiaro bwatu bwatunula enamba yekwali aina 0787 private Yuda Semiaro 0787 038961 private Yuda Semiaro Iranga boli alinya Yuda yali mu Yesu olukwe none private Yuda Semiaro ku 0787038961 muzimalize za Yuda Semiaro ya Yuda Semiaro 0787 038961 Mujiwandike tuli mbwangu kubanja yaragawa information eri tugende. Private Yuda Semiaro ali ku 0787038961 asembayo ye private Ben Muchunguzi. Private Ben Muchunguzi yona asembayo muwagizi wa Arsenal. Yoyo muwagizi wa Arsenal. Yoyo asembayo ku grupu yoyo. Private Ben Muchunguzi ali ku 0703-1973-13. Private Ben Muchunguzi 0703-1973-13. Mujangu yetuve wano kuba gode tulina butono. Private Ben Muchunguzi 0703-1973-13. 0703-1973-13 eyo yoyoyo Private Ben Muchunguzi ye timu
eri mu kuyiga president nga akabiina kano kakulirwa DDG yakatongozza olunaku lw'eggulo nga kuliko n'abakazi basatu bengenda okufuna details either mujja kudda ku Friday nga nzirina then n'omukyalo gwe nabagamba Ani Abaho still kati yali underground muto yaguteeka underground naye ng'akyatambulira ku president Ani Abaho mukyalo nga asula ku bitundu by'entebe ku ntebe Highway Express kwasula kati president njagala obenga oli otegeera ensonga ezo bulungi nnyo kati njagala tugende ku video eya part 2 eyatulese ndowooza nsooke eno ndyoke nfundikire n'eno alright katutandikire wano then tufundikire n'eyo ngenda soka bagamba nti mbagambye ekintu kya parliament ne corruption kifuuse diversion olw'ensonga nti ebintu ebikiriko byonna bitandise okufuuka nti bitegeereka temuddamu kiwa makulu kubanga baagala tujja ku nsonga ya president ya kabaka kubanja kabaka mulabyeko nti basanze omukyalo ono Sisse Namujju mu makage abamusanzeyo n'akawumbi kalamba ak'ensimbi ebyo nabo bitaddewo ne boogera ebigambo bingi naye Sisse Namujju yaani Sisse Namujju senior to drop out Sisse Namujju n'empapula zante tezimukkiriza kubeera mu office omwo eyo wa member parliament era baamuwabira omusange Masaka DDG Dere Drinking General n'akubira omulamuzi n'amugamba togeza n'osala omusango ogwo Namujju yalina okubeera mu parliament Sisse Namujju y'omu ku baana abaava mu lutalo lw'e Rwanda olwa 1994 olwa genocide n'ayingira Uganda naye se Munnayuganda lwakuba nti bano baleeta abantu baabwe ono omuwala yali akola mu office ya vice president ku parliament kwe yali akolanga agaba caayi senior to drop out gwe mmalirako obudde nti alina buli kimu baamuwabira omusango nti teyasoma Muhoozi n'abiyingira mubitegedde bulungi era ali mu parliament lwa Muhoozi na Museveni kubanga ono abadde muntu waabwe amanya g'amatuufu y'eddonoziyo Sisse Namujju omukyalo Munyarwanda nga kati ali kakiiko aka budget committee aka parliament owa senior to drop out omukyalo ono mubadde mumanyiko okubeera MP ebintu byalina tebyenkana na byakaje tebyenkana na sente zaafuna kitegeeza nti ono badde kisawuvuga kikabadda ky'abaana abantu omukyalo ono adiringa mu body organs ez'okusuubula ebitundu by'ebintu by'abantu ebimu birimu munda ng'akolagana omukulu Frank Tumwebaze mumanyi bulungi nnyo minister akolagana ne night dancer Audrey Lwabogo Musezi era ono y'omu kabinja k'abantu abekwese ababba amataka mu ntobazi betuyita land grabbers nga badiringa mu wetlands era ono ng'akikolera state akikola bulungi nnyo Sisse Namujju omukyalo ono okumanya muzibu ng'enjala eruma ekiro mbagambye senior to drop out yali akola mu office ya vice president mu Kenya mu biseera ebyo naye diru zaakola zisinga emyaka gye era omukyalo ono bw'abanga asobola okuleeta senior 4 certificate oba certificate ya senior 4 oba ya senior 6 abalage obbiwe mu senior 4 ne senior 6 nga bwe twamusaba Janet ne mukama ne Bawe Museveni tabina tana wagenda bijja kubanga eno project y'abaana abasajja ono badde kabana batereka ssente kati ebiseera bisinga Museveni akola ebintu bino okukyusa amawulire ono Namujju n'abala simanyi bano ba ono munnamawulire wa communications director w'omwogezi wa parliament Chris Obole bangambye adduka bamunoonya abduse nenga kitebeeza nti ennaku 2 mabega wa 3 yagenda ku buli banka account yalina muli mu banka na withdrawing out sente naziddusa nazikuka kati naye bamunoonya naye akyebuzabuza nga afuka banaaba oligo bakwatidde ku boda nga asala poliisi emuyina tetunamanya biddako n'abala bangi nyo ekikulu si kyekyo ekikulu kiri bwe kiti bwe mba mwanga okutegeera eggwanga ettuufu ne Museveni eggwanga mulimu ekintu ssekikubo kyakola kirungi nnyo ne it won't succeed nkiddamu ekintu honorable ssekikubo kyakola kirungi nnyo ne tekijja ku succeeding oba tekijja kuyitamu nga mu kirowooza that is time wastage mumala bidudde kubanga tekigenda kuyita ku parliament floor nga era ngesingamu obungi kyekisooka ekyokubiri Anita Amongi we kiyitamu naye abeera agenda kukwatibwa katasobola kukkiriza kintu ekiyitemu tekijja kuyitamu nga Taiwo yaliwo kubanga ne Taiwo nekimu implicating naye ajja kukwatibwa kati kisobola kuyitawo kigenda sigala ago
Museveni agenda kikozesa nga akanyeebwa okuzanya emizannyo gye kati bino byonna biretanga diversion ekyokunoonya emikono ekijja mu mpuuga obwesige n'abala tekijja kuyitamu wano weetuli mujja kumbuulira. Ekirala gino gyonna emizannyo gy'okunoonya parliament simanyi bali enguzi simanyi n'ebyobugagga biti byonna mizannyo kubanga bakimanyi bulungi nnyo nti essere badde bazibbira mu parliament omuntu alina the moment kasinga bakwata Anita Among ne bakwata Tayeebwa ne bakwata Mpuuga ne bakwata abantu bona abaddesereza eggwanga ne bakwata abantu nga bataano abanene then tujategeera nti kituufu olw'ensonga mu ssaaga y'amabaati Nabbanja tebakwata Anita Among bagenda bamaliza bakutte Lugoloobe nga bamututte yamusse Lugoloobe musajja ati n'obuntu ntoola obuntu obuwandiisi mu ofisi bakwata abantu abanene tebabakwata kati osuubira tebayinza okukwata Anita Among oba okukwata Tayeebwa oba okukwata Mpuuga. It is impossible. That is time wastage. Bamala biseera bakola diversion tekijja kusoboka. Lwe balikwata Anita Among tebamutadde Luzira ne Tayeebwa ne Mpuuga baseggona gwenjo okumanya nti kati case eri serious ne ekitali ekyo. That is time wasting. Temukibalirako budde. Alright, kati katudde wano ku information. Mwenna bannayuganda njala sooka bategeeza nti abasajja bano bawoza Thanksgiving. Isi Thanksgiving bali mu kukola campaign oba ndabagambye nti bano abasajja kyebaliko bakitegeera kati okusinziira ku drone zange enneekusifu omukyala Joyce Bagabe Mmanga omukyala Juliet Kakande Enkuusiri Abedi Kapale Bwanikazi Nindika n'abantu abagenda batambula mu district y'e Masaka batuze kuŋŋaana nga batambuza ebigambo ebi bisatu. 1 nti Nuupu y'abasiyazi Kyagulanyi Munyiwanjaga era tayagaliza bakulembeze balondebwa Masaka bagenda byogera kati bagenze mu byalo okuli Namakindu Mpugwe Trading Center nga bano bakulembeddwamu eyito w'ekitiibwa Mulindwa Michael Nakumusana Juliet Kakande oyo bano oyo mwami atambula ayogera ebigambo ebyo ye meya wa division ya Nyendo Mukungwe eyeyita Nolindwa Michael Nakumusana kati go bakozesa bano batandise okwezza ebbali zino zenkuŋŋaana ze bagenda bakuba mu byalo nga bali mu kwonoona linnya lya Kyagulanyi kyalo ku kyalo. So si Thanksgiving nga mwe mugirowooza, si Thanksgiving nga mwe mugirowooza. Ngenda bbawa ne footage zibuli wamu ntuukawo. Ngenda bbawa footage bino nkyabawa bifaananyi batambula ddo tuddo bakuba enkuŋŋaana ku buli kyalo kati ngenda bbawa footage mutye ng'omwami ayimiddeko bafulontinze ye meya wa Nyendo division ne nga abantu babakaliddemu okusinziira ku kyemugenda okuwulira.
Bw'owulira video abuuza ebibuuzo bonna bakambuwalidde ono eyitibwa ekitiibwa Nnaku Musana mmeeya wa Nnyendo Mukungu bamugamba mututamizza ebintu bino mutugamba nti Mpuuga yasinga okutegeera mwatuleetera kyakule muga nti yagenda otugirako omusajja era ye mulungi yasinga mu Uganda kati ate ye essaawa y'emu yogo muleta gwe muvuma gwe mukyayisa abantu kiki muliko agaanye obbaddamu era nabali bamugambye sebo twagala kumanya lwaki mukola ebintu bino oyo omwami atandise kuseka majje mu lukufu kati mutegedde nti abantu b'omu kyalo balina information na buli kimu bakimanyi. Munansonyiwa amaloboozi gali wala olw'ensonga nti drone zange zino baali tebakkiriza nnyo masimu na kulikodinga wantu wano baali tebakkiriza nnyo masimu kulikodinga olw'ensonga bakimanyi nti babatambulira kuba tebabakkiriza kulikodinga. So munansonyiwa olw'amaloboozi ago olw'ensonga baali tebabakkiriza kulikodinga ababadde balikodingira wala. Mufunze Thanksgiving, it's an open campaign bali mukusimyalinga Blackberry ku Kyagulanyi okwetoola Masaka yonna. So si Thanksgiving. Kati bwana mukulu o Archbishop wa Kampala Dr. Semwogerere n'abasumba mwenna aba Protestant n'abakatoliki ngenda bagamba bwembanga mwegasse yiri wakimba gambanga nono yennyini yasiruwalidde wano badde nirabidde nono yennyini yasiruwalidde wano nga sinagenda wendagaawo haluwaye gwevaayo mangu. Where are you? Nono nga yasiruwalidde wano wuno musajja mukulu munnaddiini wa Protestanti mu maaso g'enkuyanja z'abantu asaba emmotoka ngera yagambe emmotoka kyekimukolera mu bulamu bwe kyayagala wuuyo. President mukama wange nga maliriza okusaba onzikirize nkutegeeze ti waliwo bingi bye tulowooza nti birina kutuuka singa onzikiriza PS ne mumu obukambwe bwange ne bugende wuwo naye emmotoka yange essobo yakaddiye
tejja kumalako 2026 ng'ate omanyi tuyingira 2026. Mukama akuwa omukisa n'abakulu bano bonna we bali naye PS bw'omutuwa ssebo ne muwa ku kagambo kano n'akatwala ojja kuba nkoze bulungi ssebo pulezidenti. Oyo mbufunze mbusosodoti okuliwo myoyo yakimamu kubeera mu good life yasaba mmotoka era n'amugamba tunatera okuyingira 2026. Kati ono omusuubira okubanja kabaka, ono omusuubira okwogera ku butemu Museveni bwakola mu ggwanga, ono omusuubira okwogera ku buli bw'enguzi obugenda mu ggwanga, ono omusuubira okukonda eminga ebikolo bya Museveni nga ye mu bulamu bw'ayagala mmotoka. Kankabadde mu kawule bulungi nnyo. Amen. President mukama wange nga maliriza okusaba onzikirize nkutegeeze ti waliwo bingi bye tulowooza nti birina kutuuka singa onzikiriza PS ne mumu obukambu bwange ne bugende wuwo naye emmotoka yange essebo yakaddiye tejja kumalako 2026 ng'ate omanyi tuyingira 2026. Mukama akuwa omukisa n'abakulu bano bonna we bali naye PS bw'omutuwa ssebo ne muwa ku kagambo kano n'akatwala ojja kuba nkoze bulungi ssebo pulezidenti. Kale emusosodoti emmotoka yo bajajikwa naye olunaku lwofa famire bategeezanga kesi ne tugiteeka mmotoka entukuzikiramu naawe n'otuuka mu ggulu omukama kano n'akwaniriza ng'oli mu V8 mpenko oli mu mmotoka yo n'ebigalubindi ebyokya holding. The moment kasitola omuntu yenna nga ayambadde galubindi enzirugavu manya oyo mafiya tubuuza. Edda tolabanga buli bugalubindi tuga nti abalugezigezi naye ate oba kaleekale kuba batulaganga face expression ne munyi naye bano abambala galubindi enzirugavu ezokya holding aba mafiya. Sosodoti yasaba mmotoka mwana agenda awujire ebiwojjolo by'abantu nga yeekwese. Kati tugenze mu maaso. Archbishop wa Kampala Owekitiibwa Simwogerere ne Catholic Church abasiraamu abalokole n'abantu bonna nga Biblia bwetugamba nti ebya Kaisali tupiwe Kaisali n'ebya Katonda biwe Katonda tukimanyi bulungi nnyo. Ne bakulu tumanyi nti ne Katonda ali ataddewo amateeka 10 ge yawa nabbi Moses bwe mbasirabidde n'agatwala ku lusozi Sinai. Amateeka age 10 ffenna ge tutambulirako. Mulimu amateeka gagamba tobbanga, toyendanga, otyanga kitawo n'ennyoko ennaku zo zibeere nnyingi era zalubeerera mu bulamu bwo. Ku mateeka gano 10 ge musoma naffe ge tusoma agawandiikibwa. Amateeka gano mu Bayibuli ze musoma gaavaamu nti okubba kibi era mugenda kwetaba mu kusabira ababba ssente z'omuwa omusolo mubateekeko emikono mubasembeze mubasabire omukisa. Amateeka 10 mwagavaako nga bule musajja mukulu oyo bw'ayogera essaawa zino alina njawulo kinampuuga. Era Catholic Church mu Uganda bwe mubanga mugenda kwetaba mu kusabira omusajja omubbi eyeetabi mu kusaanyawo Ssaabasajja Kabaka Mpuuga, eyeetabi mu kusaanyawo eggwanga Uganda nga babba ssente empya n'enkadde, atudde mu lukole okusaanyawo muzzukulu wa Nnambi Kyagulanyi nga nammwe kennyini abataddeko amaanyi abanunule mu buwambe mulimu. Kitegeeze ekkanisa gye bujjako n'ekkereziya n'emizikiti abantu bagenda tandika obutabigendamu nga tababeesiga bigabo bimwogera. Nga n'okujja mu mizikiti mu makereziya mu mizikiti nga tebikyakola makulu kubanga tujja kuba tutegedde nti abantu abatukulembera mu myoyo nabo baafuuka bayaaye tekitutagisa kujjayo. Bwanga amateeka 10 gavumirira okubba n'obutemu ate nga musabira abatemu bebe mukuŋŋaanyiza bagenda obbasabira kiba kigenze ewala ennyo. Kati katugende ku information esigadde dakiika ntono nnyo. Kino mukiwuliriza bulungi nnyo. Ekigambo kye bayita plan B kye ngenda okusomesaako. Mpuuga de mapuuga bwe tumala omulemesa mu Nuupu olw'emivuyo gye yalina pulaani A ey'okuteekawo ekibiina kya PPF eky'eddagala ly'enziku n'enkikuba ne mukikuba ne kiyiika wansi nga kijja kubeera kizibu nnyo okujja agamba public nti n'ekibiina ky'ebyobufuzi kye bayita PPF. Era baakubira muhozi ne Museveni bamugamba twetaaga alternative
either mutuwe time tukyuse ekibiina tukubagane lumbuye tumugendi yayogera bikyamu electoral commission bagamba it's too late kijja kuba kizibu ne launchi yacu eyina okulonchingibwa ne bagikyusa ne bagifuuza Thanksgiving egenda maaso ne Thanksgiving it's a smear campaign eri mu Masaka ku ddo mbalaza obujulizi sikola information nga sina bujulizi. It's a smear campaign. It's not a Thanksgiving. Joyce Bagabe Manga Abedi Bwanika Mpuga Noyo Naku Musana Meya wa Nyendo Mukungwe n'abantu batambula basigera inyeri ya Kyagulanyi enziro eye Thanksgiving. Kati uliriza plan B kye tuyita alternative yerwa. Alternative way oba alternative plan ya Mpuga. Bino bigenda bisanga wano wokka toina wogenda bijja. Mpuga ne timu ye bibasiba bikotuka. Wetwogerera essaawa zino balwana ne Kyagulanyi kyatamanyi kankibagambe mwe muli maya kimuli nsasula. Bagamba okulemererwa bonoona nga bweri enkola yaabwe. Mission yaabwe gye batuddemu wakati wa Mpuga ne Polegirigi baagala balwanyise Kyagulanyi at least ba making sure nti PLE newe gata ne Mpuga bagenda kufuna enamba ya meba parliament basuka mu 12 bafuuke batwale ekiwayi ky'oludda oluvuganya mu parliament. Kyagulanyi amaze omuteeka wansi. Bagenda kikola batya bisooka wano ne bisaasaanira wonna bya bulungi nnyo. Mpuga bwe tumala okuba biri byonna batudde ne bakkiriziganya ne Polegirigi batya. Mpuga ne tiimu ye bakkiriziganyiza ne PLU okuteekawo enkolagana ng'ekibiina n'ekya NRM ne disguise basobole okuba nti NRM egenda kuba nti ebafunda ebifo eby'abaami ba parliament naye agatteko abagenda okujja mu Nuupu ne bagenda okukuyiga okuva mu bibiina ebirala bamwegatteko balwanyise National Platform ne Kyagulanyi Center baforminge joint force team nga bayita mu PLE okulwanyisa Nuupu Robert Kyagulanyi Center mu kulonda okujja nga baagala kimekinga clear nti baagala mu parliament 12 plus basobole okufuuka aboludda oluvuganya Kyagulanyi bajja kuba bamuvundise nga bamumaze. Bagenda kuba bayambibwako ng'oluupu ni waluupu bwali do opposition buddidde Mpuga Masasi de Mapuga bomuddidde nga azemo kufuuka luupu basooke bayise buli kye baagala mu government eneebezeeko kyonna nga bakiyisawo buyisi kubanga already abadde abikola ali mu NUP bw'anaaba nga afuuse leader of opposition nga yaaliwo ng'akolagana ne NRM direct kigenda kubeera kitya bisookedde wano. Bano already nababulidde dasereze babawadde bagenda kuyambibwako mu 7 era bagenda kukola nga alternative political force okulwanyisa Robert Kyagulanyi Center. Already Mathasi Mpuga de Mapuga Nsamba ne banne bakkiriziganyizza dda nga bagenda kuba beyambisa ku nkwezengeza bwe ziri mu Nuupu okuli ba chairman LC5 ba chairman LC3 okuli ba councillors okuva ku councillor asoka ku LC3 okutuka ku LC5 okubeegattako nga bagenda kuba bayambibwako ba chairman ba Magombola ba district omuli ebifu bino wammanga omuli Wakiso, Masaka, Kampala, Gomba, Mityana, Mpigi. Bw'ensoma district zino zonna mukimanyi bulungi nti ono alinayo enkwezengeze zakkiriziganya nazo mu kukola obuvuyo okukola mission yeno. Simanyi kye mulimpa mu struggle naye buli kimu kibatera ku source before either ne bakidestroyinga oba ne bakidespising ne bakifuula ekintu ekirala nenga kimala ne kivaayo nga bwenkyogedde na kino kibagambi mwe mulimanya kye mulimpa. Era kiri kibayise Thanksgiving mugenda kulaba kansala bangi abagenda okuva mu bitundu bye mbagambye ba chairman LC3
babe ba parliament abamu bagenda okujja abagenda okubanga begatta ku kintu ekyo mbagambye it's officially it's not a Thanksgiving it's a smear campaign okulonkinga bano kye bayita political wing egenda okulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu. Doza mutegedde bulungi nnyo. Toyina wogenda gajja okujjako wano ogenda ogasanga wokka. Mumpulidde bulungi? Kuno kwe bali Mpuuga kwali, Museveni kwali, Muhoozi kwali, Ssemwai kweri, Abede kwali, Joyce Bagabe Mmanga kwali, na buli kimu kwekiri, buli omu kwali ajiwuliriza bulungi nnyo, ne Mayiga kwali, Abalangira n'Abambejja, information gyenfulumiza eri crucial nnyo, first hand information, mulwanagane nayo, ogwange ngukoze, teri kutta Ssaabasajja Kabaka, teri kutta Kyagulanyi, buli kimu kibagambye. Gwawulira ng'olumiddwa nnyo obutwa sirooza nti busukka 12,000, okwetugira ku munyaanya kyangu nnyo mu lugo gwa 2,000, okuyingira loole gwe just genda ku Kampala highway loole kwezira ezisomba omusenyu amataffaali amayinjo giyingire kube, ayagala okufa empola mpola genda ku best hotel Natete Kimasiro gye kiri ofune sirimu ofa empola mpola, as long as tigowulira byenjogera bikunyiiza tomala budde mu enfa weeri nnyingi nnyo, osobola okwetugira ku munyaanya, osobola okugula omugwa, osobola okunywa obutwa, otherwise nze byange nja byogera nga birina okubeera. Mumpulidde bulungi nnyo. Ebisigadde buli omukozesa omutwe gwo weetegerere, mutegere bulungi nnyo. Kitegeera bulungi nnyo ekintu ekyo nze ogwaye nkoze. Naye byokutta Ssaabasajja Kabaka mweriko, n'ebyokutta Kyagulanyi mweriko. President Joe yavuddeyo n'agamba nti waliwo enkuusiiri zinnabyabufuzi ezikozesa eddoboozi lyange kadde lwe nali neebaza Mpuuga baalifudde akadingidi ak'okwongerako abantu nti Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kubeerayo e Masaka. Njagala tegeeza eggwanga lyonna. Omukyala eyeegabangula alinga ejjenje, member of parliament akiikirira Mityana municipality Joyce Bagabe Mmanga, ono ng'ayita mu nkwezengeze ye kennyini yakutte eddoboozi lya president n'aliteekamu ekifaananyi ky'ebintu byawe bagenda okukola e Masaka, mu president ya authorizinze nti era agenda kubeerayo era agamba abantu bena mugende e Masaka. Tannakikolako era yagenze ku mutimbagano gwe n'abagamba eri abeeyambisiza eddoboozi lyange okuyisaawo kye baagala okulanga. Kati bw'obanga okimanyi nti Kyagulanyi talina mugaso gye muli, ate okwata otya eddoboozi lye n'olissa mu bintu byammwe ebintu by'ekisiru, gwe yayita professional journalist, era ng'okimanyi nti mu mateeka ba mu ethics z'amawulire tekikirizibwa kukozesa kintu kya muntu, ddoboozi lya muntu mu kintu kyataliimu oba kyatalina mukono. Joyce Bagabe Mmanga, ekyo mwakitegedde, sigenda kiddamu kandawo bannaka uploadinze wano, let me see mukawulire bulungi nnyo Joyce Bagabe Mmanga ke yakozesezza kaakano wano, era ndowooza nga sinakazanya kaako. President yataddeyo message n'abagamba nti bakozesezza eddoboozi lye okulanga ekivulu kyabwe. Yagambye bw'ati: some shameless politicians are manipulating and abusing my voice to sensitize their corruption and mislead people. Mislead people. Do not be misled. Yagambye nti bannabyabufuzi bakagwa ensonyi bagezaagezaako nnyo okusendasenda abantu nga bakozesa eddoboozi lyange mu ngeri etyoboola ekitiibwa kyange, okugezaako okufunirako oba okukubirako omulanga okuyita abantu baabwe abaneetaba mu kikolwa eky'okuba nga balangirira emikolo gyabwe egijjudde obulyake mu ggwanga ng'ababuzibabuzaabuza. Akalango kano ke kano kakakubeko edda just a second mukategere bulungi nnyo n'ekifaananyi ekirimu bye bali emabega w'ekintu ekyo. Mpuuga oba olyawo tubadde twagala okumuwulira ebigambo bye ku pate ye ey'okumusiima n'okumuyozaayoza egenda okubaawo bbanga. Mukategedde bulungi nnyo akantu ako. Kati
Sigade dakiika ntono nnyo. Muri mutulo mwebase eggwanga bali mu kulinyagulula. Muri mutulo mwebase eggwanga bali mu kulinyagulula. Gotwogerere essaawa zino Yoseeri n'akabinja k'Abanyarwanda bali mu kusomba ebisolo byonna okubimala mu Maction Falls National Park nga bikukusa babitwala e Rwanda nga bayita entungamo. Ebisolo bino omuli entulege, empologoma, buli kimu babikola bali mu kutwala bintu byaffe naye nga tosobola kisanga mawuli mwabirayo ku social media wona babitaddeko bibyo bali mu kubitwala. Zize entulege bambi bazitwala Rwanda. Kambalage bazitwala buli kimu bakitwala Rwanda kati Uganda esigale nga nkalu kugeggwanga balifula toilet buli mwajja neyeyamba n'atambula n'agenda. Bazitwala Rwanda kati tuzinze okubanga zaatuuse dda. Eggwanga Uganda. So buli omu gy'oli koza kamanye nga akoza ne webbwa nti eggwanga Uganda liri mu buwambe era bagenda ditwala. Nga ofundikira katambi kaliro njagala obaka buno bugende eri baganda baffe bonna abali mu ggwanga erya United Arab Emirates abakolerayo n'abasuubira ogendayo. Njagala okutwala obaka buno okutegeeza aba agenti bonna abakolera banna Uganda visa ez'emirimu saako n'ezo zibayita freelancer n'abanoonyeza emirimu. Baganda baffe ffenna mu nsi twakima ssente era tuzeetaaga. Naye ekyo bwa Sseruganda n'okuyambagana kintu kikulu nnyo. Teri musajja abeera kazinga kake. Ne baganda baffe bakola emirimu gy'okugabira bannaffe visa n'emirimu tubasaba. Abantu abasinga obungi singa bakubulira gy'abajja ssente okujja mu ggwanga lya Dubai bakufuna visa eyo. Tewandi asanye kuwuliriza mboozi ya muntu oyo. Nga tonnakwata ssente za mwana muwala wa mulenzi nsirya. Abaana abo baleka batunze buli kintu kyabwe kyonna obanga omuzadde atunze buli kintu kyonna. Omwana oyo afuluma agenda anoonye ekigulya Magala eddiba. Temmanyi bannayuganda mbeera gye balimu. Gwe oyinza okuba oli bulungi essaawa zino nga watuuka e Dubai buli kimu kikutambulira bulungi. Nga bwe kikutambulira obulungi oba okipulaningira muganda wo kwotamanyi wadde temuzaalibwangana mu lubuto lumu omuyambe abeere bulungi. Olw'ensonga ffenna bwe tubeera obulungi bannayuganda kiba kitegeeza tukulaakulanya eggwanga n'okuyambagana baleme kukusabiriza oba naawe okusabiriza. Mukole bannayuganda ebirungi mulekeraawo okubba n'okubonyabonya bannayuganda. Nfuna complaints nyingi abaana nga bakomplaininga abo bwala nabo bulenzi nga mubatadde mu overstay ng'ate Dubai ne overstay kintu kyanjawulo ko mu nsi endala nnyingi nnyo. Dubai newo okusula nga toli mutoyina mu nkwano gwo kiba kizibu nnyo ekyokusula. Eri ensi mugirabanga eggulu y'okunsi naye bw'otuuka ku ground era ebizibu byayo. Ngenda kusaba nga tonnabba ssente za mwana bw'otakoledde visa. Okimanyi nti ssente zisobola okuviirako omwana okwesula mu train oba ne yeesula ku kizimbe n'afa. Gwe ng'okutte miliyoni z'ebbiri oba ssatu n'ozirya. Naye omwana oyo n'ava ku kizimbe n'ekuba wansi. Oba emmotoka n'emutomera. Neggula okuba nti olina abaana abo baagala kulya mugaati, baagala kulya bulubandi, olina ennyumba gy'omaliriza, osalewo omubbe. Ffenna tetulina mitwe gye gimu eri abantu abalina emmemme ennafu nga bw'omukola ekikyamu alozinga trust ne hope n'ejjawo ng'ekimwoggisizaawo kwe kuba nti yakuwa obwesigwe bwe ng'akuwadde akasente ke ng'alowooza oli muntu otegeera. Ffenna tetulina mitima migumu ng'abantu abula buli muntu alina omutima gw'omunafu. Ojjamu ojjako akakadde ke obukadde bwe otandika omunyumiza emboozi z'amalwa alozinga essuubi. Bw'atagenda kuwa butwa ajja kwesula ku kizimba afe. Neggwe ssente zino z'osindikidde abaana bali omugaati nga nzibe abaana bo bagenda ziwoomerwa batya. Era gw'osuubira ogenda kumalako mu nsi muno na buli kimu ng'oli mu kubba bantu. Era abaana be bavula bifuna ebizibu omukazi ono afuna ebizibu. Olyebuuza ebizibu bino byava luddawa biva ku ssente ze wabba nga wazibba ku muntu n'alemererwa obulamu ne yeesula wansi. Abaana basinga obungi kati bajja mu diaspora. Aleka atunze ekibanja kya nnyina oba ekya kitaawe oba ekibanja kye.
oba kitaawo atunze akamotoka oba atunze ennyumba z'abapangisa omwana agenda ayiye obulamu ng'amaze okusema alembereddwa wa wagenda otandikira obulamu ne bw'atuuka eyo n'omufera oba n'omulemesa obulamu omuzadde we gwalese Kampala agenda kusabira ddasala ki kino nkyogera nga nkyogera ku nsi za Middle East zonna abali ekata nabo n'obubaka bubakwatako abali Saudi Arabia nabo obubaka bubakwatako njera bayigiriza ekigambo kye bayita okukoleramu n'okwagalana tosuubira kukola kintu ng'osuubira nti omuntu agenda kwebaza no buli kyokola kikole ku lwa Katonda oba gw'okikoleddeko akusasudde oba takusasudde kubanga empeera gy'okola ebirungi empeera zikweyolekera ku bwereere ne bw'okola okukola ebibi kitegeeza nti buli kibi kyonna n'essala omuntu gy'akusabira ebeera mbi ba agent abali e Uganda n'abali e Dubai abali e Qatar abali e Saudi Arabia mulekerawo empisa embi eno ensi tuyita mu buyisaako yagivira tuli mu kabukka ensimbi nnyukuta ennyukuta ezitabalibwa kuggwayo lunaku zeeyongerako teri mugagga atayagala kwongera ku ssente z'alina na buli mwavu aba ayagala kuva mu bwavu bw'alina asobole okwejja mu bwavu afuuke kyalina okubeera naye abantu abamu mugufudde muze ogw'okubba okufeera baganda baffe aba ne batuuka okwesiba mu gwakabugu olw'okuba nti ensi emulemeredde ffenna tetulina mitima gye gimu nti nze nsobola okufiirwa akakadde n'embeerawo oli n'afiirwa akakadde n'ejja mu budde oli n'afiirwa akakadde neyeekyawa nga tabitegeera abaana balina stress avudde wakolode ng'alina stress ng'abantu bamusekera ku kyalo wafiirwa wayonooneka tolina kyogenda kuddako tolina kiddako ekiddako n'akifuna n'atuuka gye yandibadde afuna ekiddako ate ne mumufera abaana bali e Dubai abali e Saudi Arabia bali mu mbeera embi tebaagala kubeera mu mbeera embi kubanga ekintu kyayonooneka baganda bange kiri gy'oli otola obubaka bwe njogedde buno nga nfundikira okontinuwinga ng'oyamba bannayuganda mu mutima omulungi oba okubabba n'ofundikira nga ne byobbye tolina gy'ogenda bitola kubanga Bibuli etugamba nti bw'olimala okunyaga weppo naawe oliba wakamala obbiwummuza naawe ne bakubba teri kintu kisinga mirembe nakulya akakokoolidde nga tekulya kukubidde enduulu muyambe baganda bammwe kubanga sirowooza ti muganda we mwannyoko gw'ozaalibwa naye oba muganda omulenzi gw'ozaalibwa naye buli muntu yenna ng'ava mu Uganda oba ava mu Maserengeta oba ava mu bukiikaddyo oba ava luddawa yenna asigala munnayuganda nga tuyawuddeemu ggwanga muyambe baganda bammwe buli gw'oyamba y'empeera gwe mukisa gw'ofuna tosuubira nti gw'oyambye agenda kusiima yamba ku lwa Katonda ye bw'alituuka eyo n'ategeera nti wamuyambye alibuulira abantu era abantu balibeera abajulizi gy'oli nti obadde oyamba abantu era bw'olibeera omubbi recommendation ejja kuva mu bantu abo nti oyo tomukyamako mubbi si mubbi mulwadde mukuume ekitiibwa muyambe bannayuganda ku lwa Katonda n'ensi yange Mukama bankuumira tusinkane ku Lwokutaano Mukama nga ye mubeezi mweraba